bwe yafugibwa amatwale g'abazungu ne bajezingako. Haleluya. Abazungu bezinga ku South Africa, na ye ekyanunula South Africa zali nyimba. Haleluya. Ba Ivoni chakachaka ne bayimba, Balake Dube ne bayimba, buli kimu different colors, one people. Haleluya. Abalala ne bayimbe nyimba, bayimbe nyimba nyingi nnyo. I'm a slave in my country. Neba imba tuliba du monsiza fe. Amawanga nega urira. Amawanga wega uriro kuita mnyimbe zafe South Africa. Era neziko mao. Irabo kumrembe gunotema nyinti South Africa. Emanyino kuimba. Bubabuzo nsiche imba. Bagambova Nigeria. Kati Nigeria inabye imba ku South Africa. South Africa. Muziki ya gukubanga gugenda jino nula kujija mubufuge bwa matware. Obwali obwaba zungu. Era ensio na negoro kukeramu. Uganda netandiko kutendeka amaje. Agari gagendo kurumba South Africa. Zi Namibia. Zi Botswana. Na mawanga gogo na. Nebatendeka. Omuzungu naga chine chibabu echijia, sinja chisobola, yalidi klaka, bweba amuronda, narangirira, abaduga fuba webwe dembeli abwe, elaba webwe nsi abwe. Hallelujah. Bwe chitio, bwe chari. Kakati urwarero, abantu bali, bali badu. Hallelujah. Ama wanga gona gasibwa, mubudu waba na dini, abareta edini, nga baagala kufugirako bantu n'okubanyagulula n'okubalaga nti abantu tebalina busobozi busobola kwesabira Katonda. Kakati enkola y'eddiini eyo ye yajja, omuntu n'ateekawo ekikanisa n'agamba, mwenna abalina ebizibu mujje mbasabire, muleete ensimbi mbasiiga amafuta kubanga mwe temusobola kwesabira. Kati ezo sisitimu zaakolebwa mu ekitabo bakiyita American Style. Mwebatendekera amadini gonna agafubutuka mu United States of America okubba. Amadini ago basebo ne banyabo gonna gatendekebwa butendekebwa. Eyatendeka dini y'abakatuliki, Roman Catholic Church, eggwanga eryo baliyita lye Roma. Eggwanga eryo lyafuga enseno nga Yesu tannazaalibwa. Era eggwanga eryo lyabayitale Abaroma. Mwe mwavanga ba Pirato, ba pitebereza Pirato, atena agenda asala omusango nga atula Isirayiri. Pirato siye yasalira Yesu omusango, atenga amusalira mu nsi yabwe. Kakati bali bawamba amawanga gonna. Kati bwe baamala amawanga gano, basobe ne banyabo gatandika bwe gati. Haleluya. Eggwanga eryakulembera bali itanga lya eryafugibwanga e Babylon. Babyloni lye gwanga ewatuula ensi kati gye bayita Iraka. Iraka yafugako ku nsi yonna, era we yagifugira yali ekulibwa omumpembe gwe bayita Nebukadduneza. Haleluya. Nebukadduneza n'avaako Iraka n'ewambibwa amawanga abiri, Abamedi n'Abapazia n'Abaperusi. Nabo ne bafuga. Kakati baba bakyafuga amawanga ago, ne wajje eggwanga lye bayita Greece oba Buyonaani, ne liwamba nalyo ne lifuga emyaka egyawera. Buyonaani era ekyafuga emyaka egiwera, ne wajje eggwanga lye bayita Roma. Roma n'efuga. Bino bye nkugamba biri mu Bayibuli mu Danieri essuula ey'okubiri, si bya history wa Wakayima na Wango. Roma bwefuga, kyatuuka ekiseera n'enafuwa. Amawanga amalala nga gagenda gakikutulako, nga gagenda gatwala obwetwaze. Era mu kiseera ekyo olwo olunyiriri ŋŋenda dusoma. Haleluya. Bayibuli etegeeza nti amawanga ago nga gakyafuga, Katonda ow'eggulu yali eby'okufuga abivuddemu. Ky'ova owulira Yesu bw'ajja
agamambarete denjiri eyobwa kabaka. Ani kubanga Katonda bwe yatonda Adam ne Eva, Katonda yenyini ye yali yefugira abantu be, era yakanga nabera mu bantu be ne boogera ganya maso na maso. Katonda ye yali afuga, Katonda nga afuga tewali wobwa kabaka bwo bonna okutuusa ekizibu bwe kyajja. Njagalo nsomere abaana ba Isirayiri nga bagaana kabaka Katonda. Abaatuleetera ekisirani baali ba Isirayiri. Abayisirayiri abo boolaba balina ensingo enkakanyavu. Wulira we kyatandikira. Kati bino byolaba obwakabaka bwe Buyonaani, obwe Babuloni, obwawa n'obwa Buganda, n'obwe Busoga, n'obwe Toro. Obwakabaka obwo bwonna bwolaba basero ne banyabo. Obwakabaka obwo bwa Setaani, bwatandika butya okwefuga ensi. Wuliriza Samweri soka munano rokuna ye abakadde ba Isirayiri bonna, abakadde ba Isirayiri bonna ne balyoka bakuŋŋaana ne bajja eri Samweri Erama, ne bajja eri Samweri Erama ne bamugantira bagwe oli mukadde ye, ne batabani bo tebatambulira makubo go ye. Kale tukolere kabaka. Abaana ba Isirayiri ne bagamba Samweri, twagala otukolere kabaka atulamulenga ng'amawanga gonna. Naye ekigambo ekyo nekinyiza Samweri bwebayogera ntiwe kabaka atulamule, twagala otuwe kabaka. Samweri n'asaba Mukama. Samweri n'agamba Mukama. Mukama n'agamba Samweri nti wulira eddoboozi ly'abantu byonna bye bakugamba. Abantu bwe baba bagambye bakolera kabaka mubakolere, kubanga tebagaanyi gwe. Ne bagamba tebagaanye gwe, naye bagaanye nze nneme okuba kabaka waabwe. Ani yali kabaka w'abantu? Katonda. Katonda yennyini ye yali kabaka era nga yafuga. Haleluya, amen. Abantu ne bagamba tukoye Katonda okutufuga, twagala kakati naffe batukolere kabaka. Ulira soma agambe nti ye Mukama n'agamba Samweri nti wulira eddoboozi ly'abantu byonna bye bakugamba ye, kubanga tebaganye gwe, baganye nze okuba kabaka waabwe. Bakabaka bonna boolaba ku nsi bakabaka bakolerere, bapangirire, kubanga abantu baagaana kabaka Katonda bafuga, abantu ne beekolera bakabaka. Ng'emirimu gyonna bwe giri gye baakola okuva ku lunaku lwe banabajja Misiri ye okutuusa leero, kubanga bandeka ne baweereza bakatonda abalala ye. Naye naawe bwe bakola bwe batyo, naawe bwe bakoze bwe batyo, kale nno kaakano Katonda n'agamba kale kaakano wulira eddoboozi lyabwe, wuliriza eddoboozi ly'Abayisirayiri. Naye onaabategereza ddala n'obalaga kabaka alibafuga bw'alifaanana. Naye abantu bano bwe baba bagaanye nze Katonda okuba kabaka waabwe, ogenda bategeeza kabaka gwe baagala bw'alifaanana. Awo Samweri n'abuulira abantu abaamusaba kabaka ebigambo bya Mukama, ekigambo kya Mukama kyonna. Samweri n'akomawo okuva eri Mukama, n'akomawo eri abantu n'ababuulira byonna Mukama by'ayogedde. N'ayogera nti bw'ati bw'alifaanana kabaka alibafuga. Samweri n'agamba kabaka gwe mwagala obakolera, temwagala Katonda abafuge, naye kabaka agenda obafuga agenda kufaanana bw'ati. Ulire ekyaleetera ensi yonna obuzibu. Alitwala batabani bammwe n'abeewandiikira, agenda kutwala batabani bammwe n'abeewandiikira olw'amagaali ge, kuba abasajja abeebagala embalaasi babeere nga bavuga amagaali ge era nga basirikale be. Awo banaddukiranga maaso g'amagaali ge, banaddukiranga maaso g'amagaali era alyewandiikira okuba abaami b'enkumi n'abaami b'ataano ye, era alisaawo abaami okulima ensi ye, agenda kwerondera abaami balime ensi ye, alisaawo abaami okulima ensi ye e. Ye n'okukungula ebikungulwa bye nga bakolera kabaka, agambye nti hey. n'okwe
No kuwesa, ebintu by'okulwanyi ebintu by'omugali ge. Bagenda kuwesa ebyokulwanyi ebyamagali ga Kabaka. Era alitwala bawala bammwe okuba abafumbiro. Bakabaka b'ensi be mwagala bagenda kutwalanga bawala bammwe babeere abafumbiro. Okufumbanga ebyakalosa. Bafumbenga ebyakalosa. Era okuba abasiisi. Bagenda kuba basiikira Kabaka. Era alitwala ennimiro zammwe n'ensuku zammwe. Kabaka bagenda kutwalanga ennimiro zammwe n'ensuku zammwe. Ez'emizabbibu n'ez'emizeyituuni. Mawulire gano Samwiri agaletedde abantu abaagala Kabaka. Ezisinga obulungi n'aziwa abaddu be. Soma. Era alitwala ekitundu eky'ekkumi. Agenda kubasoloozanga ebyo by'olaba buli kingdom buli bwakabaka ebeera n'amakungula. Kingdom tezirima, muleeta amakula ne mutikkula ente ne mutikkula embuzi ne mutikkula amatoke. Kingdom zonna zifaanagana. Hallelujah. Amen. Naye Kabaka Katonda we yafugira abantu, Katonda teyatikkulanga makula nti mulete eroleye ente obeye amatoke obeye embuzi. Kubanga Katonda ye yali teyeetaaga. Katonda yatuwa buli bintu byonna ng'atuweera ku bwereere n'agamba bakabaka bagenda kutandika bakozesa bino wammanga. Soma. Agambye nti era alitwala ekitundu eky'ekkumi eky'ensigo zammwe. Agenda kutandika basebo ne bannyabo. Katonda teyatwalanga kitundu kya kkumi, alitwala ekitundu eky'ekkumi eky'ensigo zammwe n'eky'ensuku zammwe. Agante z'emizabbibu n'agabira abaami be n'abaddu be. Agenda basoloozangako ekimu eky'ekkumi basebo. Katonda etteeka ly'ekimu eky'ekkumi ligamba muleete mu yeekaalu ebeeremu emmere. Katonda alya emmere. Etteeka eryo lyajja olw'obukakanyavu bw'abaana ba Isirayiri kubanga Katonda ye talya mmere. Baasalawo bafune ng'ababakulembera naye ng'ababakulembera balya. Kyeyava abagamba kaakati nga bwe muŋŋaanya okuba Kabaka okuva ne leero mwerondere bakabaka be mwagala. Wuliriza nnyo bino wammanga. Tutandikidde Kabaka wa Buganda atwala nze kuba ndi Muganda. Haleluya. Kabaka wa Buganda ekitiibwa kye bamuyita baffe. Bameka abakimanyi? Golola mukono. Haleluya. Katonda yagamba omuntu yenna bwe bamuyitanga baffe abawa Setaani. Soma. Yeremia 3:14. Yeremia 3:14. Agamba komawo mwe abaana abadde ennyuma bw'ayogera Mukama. Lwaki Katonda agamba komawo mwe abaana abadde ennyuma? Abantu bano baali bazze batya ennyuma? Abantu bano baali bazze emabega nga bagaanye Katonda okuba Kabaka waabwe nga bo baagala Kabaka omulonde. N'agamba mukomeewo mwe abaana abadde ennyuma bw'ayogera Mukama Katonda. Lwaki? Kubanga nze bammwe. Ani baffe? Katonda. Bameka bakitegedde olwaleero? Buli lw'ofulumya mu kamwa ke ekigambo ekiyita omuntu nga Kabaka nti ye baffe oba otegeeza ye yawamba Katonda. Ibaffe ye Katonda. Haleluya. Amen. Ibaffe yani? Ye Katonda. Aretoro Kabaka waabwe bamuyita Kabamba Iguru. Mu Luganda kitegeeza mbu ye yabamba eggulu. Nedda tetugenda bikkiriza. Ani yabamba eggulu? Soma. Yango ya Isaya. Isaya. Isaya namunya. Kabaka w'ettoro bamuyita Kabamba Iguru. Bayibuli egaanye. Soma. Isaya namunya abiri munya. Isaya namunya abiri munya. Bw'atyo bw'ayogera Mukama omutonzi wo. Era yakubumba okuva mu lubuto. Nti nze Mukama akola byonna. Abamba eggulu. Ani Kabamba Iguru? Katonda. Aretoro Kabaka waabwe bamuyita Kabamba Iguru. Eyo Setaani.
biinzo kunyiza nene bono onyiga ne wesala ko mutwe bize. Hallelujah. Amen. Karamba iguru agambye nze mukama Katonda yekka eyabambe guru. Abebusoga owaabwe bamuyita isebantu. Isebantu kitegeeza ye kitaawe w'abantu. Sibo kitegeeza ani kitaffe. Soma Bible. Mathayo 2:3 Oromwenda. Agantera temuitanga muntu kunsi kitamwe. Temuitanga omuntu yenna kunsi. Eyo rusoge egamba. Temuitanga omuntu yenna kunsi isemwe. Isemwe ali mulala ali waikende. Kubanga kitamwe ali omwo. Kubanga kitamwe ali omwo. Ali muguru. Ate ali muguru. Bakabaka bano amanya bagekwata kubanga kingdom eriyo yali efuga ey'obwakabaka bwa Katonda bajigana. Bwe bajigana ne balyoka bagamba kakati enkola ezo zonna tuziganye. Twagala bakabaka tubayite babaffe, tubayite bakabamba iguru baffe, tubayite bayise bantu abaffe. Owebunyoro bamuita omukama. Hallelujah. Amen. Omukama Katonda ganze mukama nekitibwa kyange sirikiwa muntu mulala yenna. Naye abantu ebitiibwa babitutte. Ekyabbaffe bakitutte, isebantu bakitutte, karamba iguru bakitutte, omukama bakitutte, bitiibwa babitutte. Ebayibuli eno kyeva egamba mu ssuula ya Mathayo 2:4 n'14. Mathayo 2:14 agamba bw'ati. Agamba atya? N'enjiri eno ey'obwakabaka. N'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna. Yesu yaleeta njiri ya bwakabaka nti abantu mudde ku bwakabaka bwa Katonda Abayisirayiri bwe baagaana. Y'enjiri ya Yesu, teri njiri ndala. Enjiri Yesu agambye atya? N'enjiri eno ey'obwakabaka. N'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna okuba omujulirwa mu mawanga gonna. Lwaki ebuulirwa mu mawanga gonna? Abantu tubategeeze tituyina kabaka waffe ye Katonda. Tulina kabaka waffe ye Yesu. Enjiri etoka okutambula mu mawanga gonna, okuba n'ensi yonna. Awe nkomerero n'ebyokejje. Olina omukisa owe Kaleerwe. Kaleerwe yaani? Kaleerwe muvaamu akantu akalungi. Myala giwunya bbi nagisi njerere eri Kaleerwe ng'enjiri y'obwakabaka ebuulirwa wano. Ky'ogamba owekkololo tajyagala. Bino ebigambo by'owulira owekkololo abyagala n'owemuyenga naye tayagala muleekaanira. Era ne gino emizindaalo toyinza giteeka ekkololo n'emuyenga n'ebitundu eby'amaanyi. Tuli ku njiri ey'obwakabaka bwa Katonda. Buli agikubako ekifuba agwa. Kati amadiini galeeta enjiri ey'obwakabaka bw'amawanga gaabwe. Kyova olaba Abangirikan Church Abaprotestant bagiyita Anglican Church, ekkanisa y'e Bungereza. Ab'e Roma bagiyita Roman Catholic Church, ekkanisa ey'e Roma. Naba Seventh Day bwe batyo. Seventh Day Adventist Church bw'okizza mu Luganda weegoga emmere gy'olidde. Tekiriimu makulu. Seventh Day Adventist Church kitegeeza abalindirizi ab'olunaku olw'omusanvu. Buyina amakulu. Ebimu birina mu Luzungu kye kibatabula. Abalala bayina ekkanisa bagiyita Pentecostal Church. Muno omuli bakayanja aba bujingo. Naye Pentecostal Church kitegeeza ekkanisa ey'50. Haleluya. Ekigambo Pentecost kiva mu kigambo 50 nga bw'owulira Pentagoni. Pentagoni kitegeeza ekintu eky'ensonda 5. Pentecost kitegeeza eky'50.
atano. Eyo nayo dini. Neba byogera mu luzungu. Era eri abangambi, why don't you preach this message in English? Then I said to them, why do you want me to preach in English? While the people I'm preaching to are listening and very attentive and very eager to hear the message in their local language. Dwachi mwagala nchogere mchiri. Kuranga birie byoluzungu birina makuru agatanyuma. That is Seven Sida Adventist Church. Ekanisa yorunaku olw'omusanvu. Pentecostal Church. Ekanisa ya makumi atano. Anglican Church. Ekanisa ye Bungereza. Jehovah's Witness. Abajulirwa bayakuwa. Nayo kanisa. Hallelujah. Amen. Chitegeza chi. Ti enjiri yobwa kabaka bwe yali etandika Luka esura 16 n'olunyoro 16. Luka 16:16. Egambe etya. Agamba bwati. Otyo. Aga nti amateeka ne bannabbi. Wuliriza nnyo gwe atudde wano. Bonobono ogenda mu ggulu. Ebiseera byo bireme kufa. Obadde ku nkuŋŋaana z'enziri nnyingi. Nga bwe bakuba ebidongo ne bayita abantu mwenna ne mujja ne bagamba aleluya Yesu alokola awonya Yesu agaba obugagga abalina endwadde muwone mu linnya erya Yesu ayagala visa ayagala ekibanja ayagala emmotoka eyo si enjiri gye batuma okubuulira batugambye tubuulira njiri ya bwakabaka obw'omuggulu obwakabaka obw'omuggulu bwabaaki obwakabaka obw'omuggulu abantu baagaana Katonda okuba kabaka waabwe ne beerondera bakabaka. Yesu bw'ajja aganjagala obwakabaka bwa kitange budde mu butegere ensi etegere nti Katonda ye kabaka. Luka 16:16 aga nti amateeka ne bannabbi ani ayogera? Yesu. Bino bigambo bya Yesu byokka bye tukuwa atogamba nti wamukkiriza. Webale nnyo, webalire ddala. Agambye bw'ati. Amateeka ne bannabbi. Amateeka ne bannabbi. Byabaawo okutuuka ku Yokaana. Byakoma ku Yokaana. Okuva olwo. Bameka ng'owulira bulungi Oluganda. Nga n'amatugo gawulira. Soma, bawulire. Aga nti amateeka ne bannabbi. Amateeka. Ne bannabbi bonna byabaawo okutuuka ku Yokaana. Eno mu Uganda waliyo bannabbi? Eno ewamu Yokaana yajja. Yokaana mumumanyi? Yokaana ye yakulembera Yesu. Haleluya. Amen. Yesu agamba amateeka gonna ne bannabbi gonna. Amateeka abamu bamanyiko 10 naye gali lukaaga mu 10. Haleluya. Bamekanga omanye etteeka erisooka mu Bayibuli mu mateeka 10 ligamba liti. Osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala. Yesu bwe yajja ne likoma. Obadde omanyi nti lyakoma? Kati buli asinza Katonda omu aba wa Setaani. Tuteekwa kusinza Katonda Kitaffe ne tusinza Katonda Omwana n'Omwoyo Mutukuvu ne tusinza ne Katonda Omwoyo Omutukuvu. Etteeka eryali mu mateeka 10 lyakomaawo era kyalowooza nti osinza Katonda omu toyinza kuyingira mu bwakabaka buno obwa Katonda. Kankuweyo olunyiriri oterere bulungi mulaini Bebulaniya. Bebulaniya esura emu olunyiriri omukaaga. Bebulaniya esura emu olunyiriri omukaaga agamba bw'ati. Ani agamba? Era nate bw'aleeta omubereberye mu nsi. Bw'aleeta omubereberye mu nsi omubereberye ye Yesu. Bw'aleeta Katonda Kitaffe bw'aleeta omwana we mu nsi ayogera nti ayogera atya? Ne bamalayika ba Katonda bonna bamusinzenga. Ne bamalayika bonna basinze omwana. Gw'osinza ani?
Ochari kuteka liri. Oribweru wachiragiro. Eteke erimu liakoma. Hallelujah. Amen. Bwega tomega agenda gakoma. Mumateke kumi muni mweteke rio kuna rigamba. Jukiro kutukuzoru na kuorwa sabato. Sime rigamba. Berigamba. Yesu weyaja agamba chi. Agamba mpetere soka satu kuminatano. Yeho. Na emu tukuzenga Kristo mitima jamwe. Bariba hatu kuzangani. Sabiti. Katifetu tukuzani. Na emu tukuzenga Kristo mitima jamwe. Yeho. Kukubira mkama wa mwe. Yeho. Na mwete kate kabli joo. Yeho. Kukudambili montaba vuzanga kunsongo kusubira ukuri mwe. Yeho. Na emu obombe funo kutia. Hallelujah. Amen. Takati amate kago. Gagenda gadiba mwali mateke rigamba tola iriranga bwerere linya lya mukama katondawo eno Yesu agamba na yenze mbagamba nti mwawulira abedda babagamba tola iriranga bwerere linya lya mukama katondawo na yenze mbagamba nti togezanga ko kulaira eno tetulaira. Hallelujah. Amen. Tutegeza amateka ne gagenda Begatyo, begatyo, begatyo. Chavuda gamba muruka kumi na mkaga, kumi na mkaga. Ruka kumi na mkaga, kumi na mkaga. Ye. Amateka niba nabi. Amateka niba nabi. Bona. Biaba okutuka kuyokana. Biakoma kuyokana. Okuvulwa. Nabika kande wa setani. Nabibu jigo. Nabika yanja. Kaswaruri. Simanyani. Letuara tugende. Bona. Basetani. Amateka. Neba nabi. Biako makuyokana. Soma baulire. Aganti amateka neba nabi. He. Biaba okutuka kuyokana. Ocho. Okuvulwa. Okuva kuyokana. Enjiri ya Bwakabaka bwa Katonda ebuulirwa. Okuva kuyokana enjiri ey'Obwakabaka bwa Katonda ebuulirwa abantu bano twabaleetedde amawulire amalungi nti Katonda ye Kabaka enjiri gye twabaleetedde egamba mukomeewo mwe abaaseseetuka mujje eri Kabaka wammwe ye Katonda. Katonda natonda nyanja. Ebye nyanja nebikulira muri nemvubu. Nezirukwata zonna. Abantu nebava eno buli kumakya. Buli kiro nebagenda bajja ebye nyanja mu nyanja. Bye batalisiza mmere. Bye batalabiridde. Nebajjayo ebikuze. Ani amanye nnuuni y'empuuta kati bwegula. Tewali n'omu. Bakuba ne sasi enoni emputa. Hallelujah. Amen. Enoni emputa gurobu kadebuna enuni na ya tunde enuni eyo si ya jajawe si ya nyina si ya chitawe si ya kulize emputa mumazi si ya jiwe mere Katonda nakore ebintu abantu bebagenda okujja mu sente babere bulungi. Kale bambi nga tabasoroza. Kati omuntu naveri nga bujingo. Nagabu obovu bye mputa. No tunde mpute milioni satu. Katonda ayagala kemi tuara satu. Hatoga leta wabu jingo mbucheche kumi. Kati nanyi minyanja. Katonda tasorozeza. Hallelujah. Amen. Era ya gamba. Enshi ya mukama no kujula kwai. Olunaku lumu bakwata Petero omusoro. Hallelujah. Bamukwata kye bayita dederakima. Dederakima ze sente zaweebwanga mu yeekaalu nga tojja mu yeekaalu ngalonsa ojja ne dederakima. Ne babuuza Petero lwaki gwe ne mukama we Yesu temuwa dederakima. Yesu teyawanga mu yeekaalu yajjanga buzi n'ayimba n'ababuulira n'agenda. Nga tolese dederakima. Agenda musiri walire eri. Nagamba Petero, oba sanze nga basoroze dedera kima, tiye. Oba gambi otia, nemba gamba, nti Yesu awa.
Nangani katigorozo tia Simon Petero. Aba kabaka bensi basoroza bani. Bana babwe nandi chibana gwanga. Petero na gamba. Ato inzo sorozo mwana u. Ero soroza muna gwanga. Yesu na mgamba Petero walimu vubi. Tie. Genda munyanja. Teka ye dobo. Eche nyanja echina soko kuja. Tochireta. Wabula chasa miaka makacho. Ojeme sura kuteri bili. Eiyo ne yange. Ogenda basajja bali oba wededera kima. Tetwali bawadde na yoro obutabesi taza. Gendo bawededera kima ezo bili. Petero na agenda kunyandi bili. Petero yali avubidde emyaka egiwerana. Ngatala banga che nyanja chirimu sura kuteri. Na agenda asasura mu yekaru. Nangana ni mwagara sente. Zizu nebambuzo zijewa. Nti munyanja. Kubaka tonda wabaya gara sente. Nyanja ye. Goro diwe. Ensozi zize. Obugago bombanga. Amafuta gage. Ngaremo kusoroza amafuta. Nga jasoroza gwe. Asika chapati. Haa. Katonda wabanga ye kabaka. Ngaremo kusoroza amafuta. Ngaremo soroza nyanja. Ebi nebiri ebwindi abazungu bonna bakugamba timu Uganda ekintu ekiddirira revenue okuleta send tourist oba tourism kitegeeza ki buli muzungu gwora bawanonga yavudde mu America, London, China, Japan abaze kulambula bwagenda kuchira ku River Nile dola chikumi bwagenda ebwindi okulaba amazike dola chikumi bwagenda okulaba enswaswa dola chikumi. Bwagenda kulwensori wa guru. Dola chikumi. Omuzungu omwagenda okuva wano. Ngalesewo dola nkumi. Biri ze milioni musanvu nechitundu. Amazike ganyoko. Biara harambo de. Biajajao. Herobio na katonda yabitekawo. Hallelujah. Amen. Katonda we yaberera kabaka. Ngateri gwe basoroza sentezo. Katonda we yafugira ngabantu be. Katonda yabawa. So si katondo basoro. Katonda ngasoroza gwe avuga akagali ka boda boda. Oyo si katonda. Waliwo bakatonda abalala babasoroza. Muli nnya lya katonda. Bali mu Barumi. Zembuto zaabu. Barumi isura. Barumi. Barumi kumina mkaga kumina msambu. Barumi kumina mkaga. Nori nyore kumina msambu. Aganterambe gairi daboru ganda. Banange. Ture gairi daboru ganda. Mutunurirenga babare terio kwa ukanya. Mutunurirenga babare terio kwa ukanya. Terio kwa ukanya urimanyi. Ono mkatulichina haba nedini ye. Mnebaba zara murubuto ngamuri barongo. Omu nasoma mkatulichi. Omu nalabu siramu. Waswa ayagala kutema kato. Kato ayagala kutema wasu. Ani yarete rio kwa ukanya. Ekerezia. Na haba siramu. Kera wanofenda. Tuariwa de. Bantuba katonda. Ngatetuli na dini ya muzungu yo. Na. Yetuteka mbwesige. Amanya. Amanya negachuka twabagambe mwababa de waneguro tugaba milioni kumi. Boreta omuzungu yawandika Bible ne baba yateka mu runyiriri rumu noga anti olunyiriri runo lwawandikibwa muzungu ogenda kuvano ne milioni kumi. Nayo badde okimanyi ti abantu bonna bamanyi Bible yawandikibwa muzungu sibe bamanyi yawandika Bible ye yasokera ddala bamuyita Musa yazaliba wano wotudde mu Afrika. Era yakulira ku mugariva Nairo. Era yasomesebwa wano. Nawandika ekitabo ekyalubereberye. Nawandika ekyakuva. Nawandika ekyakubala. Nawandika n'ekyamateeka. Musa. Era Musa yava jinja. Era erinnya Musa siri abazungu siri abawarabu. Eyatuma omwana ono erinnya yali muwala wa Farao. Farao yali muwarabu. Kati lwaki baliyita lya busiraamu. Erinnya eyamutuma erinnya Musa yali muwala wa Farao. Namugamba omwana ono ye Musa
kubanga muje kumazi ye Musa eri nyero lyabafirika na yensi zonna zirowooza nti oba Musa muwarabu oba Musa muzungu n'olaba ziddore eddiini zonna zibbira ku kitabo kino Bayibuli nga zikikyusa nagambye bw'oleetayo omuzungu eyawandiika olunyiriri ne bwe luba lumu mu Bayibuli ogenda kutwala emiliyoni kumi. Haleluya. Yo ani yawandiika Bayibuli? Haleluya. Musa mukuwandiika Bayibuli yaliko omwoyo wa Katonda era Bayibuli egamba munoonye mu kitabo kya Mukama. Uliriza Bayibuli bw'egamba Isaya asatumo nya kumi na mukaaga olikura omwoyo gwa Mukama gwegubikuŋŋaanyisa agamba bw'ati Isaya meka asatumo nya kumi na mukaaga egamba etya munoonye mu kitabo kya Mukama musome munoonye mu kitabo kya Mukama musome tekulibula kw'ebyo na kimu tekulibulwa kw'ekyo na kimu tewaliba ekiribula kinnaakyo tewaliberawo kiribulwa kinnaakyo ebayibuli tebaginnyonnyola Bayibuli the Bible is a self-explanatory book kyennyonnyola kyokka toleta nti ate Benihini yawandiisa akatabo akakwata ku mwoyo omutukuvu yakawandiisa akakwata ku mwoyo omutukuvu Bayibuli teemala ate nabbi Bugingo yawandiisa akatabo akakwata ku nsigo ez'omu Bayibuli tate Kayanja yawandiisa akatabo akanyonnyola obufumbo mu Bayibuli nga gwe Kayanja onnyonnyola obufumbo ng'oli mu kulebukanana gwa bisiyaga mu kkooti eno Bayibuli yennyonnyola yokka it's a self explanatory book kyennyonnyola kyokka Bayibuli kyevudde egamba munoonye mu kitabo kya Mukama musome musome tekuliba ekiribulwa kinnaakyo tewalibaawo kiribulwa kinnaakyo bw'osoma olunyiriri nga tolutegedde waliyo olunnawaalwo nga nalwo luli mu Bayibuli weebale nnyo agambye nti kubanga akamwa kange kekalagidde Mukama n'agamba lwaki muteekwa kusoma mu kitabo kino akamwa kange kekalagidde ekitabo kino kiwandiikibwe n'omwoyo gwe n'omwoyo gwa Mukama gwe gubikuŋŋaanyiza gwe gwakuŋŋaanya ebintu bino temuliimu kya muzungu mu bintu bino tekiriimu kyava agamba atya Petero Petero yes ekyokubiri essuula emu abiri mu emu Petero ekyokubiri emu abiri mu emu kubanga siwali kigambo ky'abannabbi siwali kigambo ky'abannabbi ekyali kireeteddwa olw'okwagala kw'abantu wulira siwali kigambo bannabbi kye baaleetanga ng'abantu mmwe mukyagadde naye abantu naye abannabbi abo baayogeranga ebyava eri Katonda baayogeranga bivudde eri Katonda nga bakwatiddwa omwoyo mutukuvu nga bakwatiddwa omwoyo mutukuvu kino tosobola kitegeera ekitabo Bayibuli nga okujjako naawe okwatiddwa omwoyo mutukuvu tosobola kitegeera olw'okuba olidde ebijanjaalo n'okuba empiino kkuta tosobola kitegeera olw'okuba ogenze ku nsozi n'osiiba tosobola kitegeera osobola kitegeera nga naawe okwatiddwa omwoyo omutukuvu haleluya amen kyovaolaba ekitabo kino Bayibuli kiina kye tuyita two-folded message obubaka bwa mirundi ebiri ojasangamu endiga ekaaba nti bee abayudaaya gye baasalanga nga saddaaka ate mulimu endiga gye bayita Yesu ojasangamu mu Bayibuli eno osangemu okukomola physical circumcision nga bwe baakomola Ibulayimu ne Yesu ate osangemu okukomola okuli spiritual nga ye Yesu mu Bayibuli muno ogenda sangamu amazzi Yokaana mwe yanyiikanga abantu era babuuza Yokaana lwaki obatiza onnyika mazzi naga nze mbatiza mbanyika mugano kubanga nze ndi wa ku nsi
uwo munsi akora byansi agenda okuva mu guru ye mukuru okunsinga yagenda kwogera bya guru ye bwanajja agenda babatisa na moyo mutukuvu na muliro neno okutuusa leero eddiini zonna zikyabatiza na mazzi. Hallelujah. Amen. Kati buli kyosoma mu Bible kirina self explanatory, kirina physical appearance, kirina ne spiritual interpretation of the scriptures. Bw'osoma olusozi balina ensozi ze baalinnyanga ne bagenda basaba, ne Yesu yalinnya olusozi n'agenda okusaba. N'olwaleero abantu bakyalinyeza sseguku, abalala balinyaza ekiwa mirembe, abalala balinyaza emaka, naye ne beerabira nti Yesu lwe lusozi. Haleluya. Kati buli kintu kyonna ky'okola tegeera, era bw'osomanga Bayibuli eno ne bw'ogisoma emirundi kkumi n'ogimala, buli ky'olaba muno kitegeeza Yesu. Era Yesu bwe yajja okunyonyola Abayudaaya n'abagamba, mujje gye ndi mwe mwenna abakooyera abazitoereddwa nange n'abawummuza, nga bamugamba nedda Musa yatugamba okuumanga ssabbaato yeewummuza, n'abagamba nedda nze ali wano nsinga ssabbaato obukulu era nze Mukama waayo. Mukama waayo kitegeeza ye yagitonda. Nali nkimanyi kye ntegeeza. Yesu nga kyategeeza nti buli ky'osoma muno, era n'abagamba atya Yokana 5:39 aga nti munoonya mu byawandiikibwa, n'abagamba munoonya mu byawandiikibwa kubanga mmwe mulowooza nti mu byo mulinamu obulamu obutaggwaawo. Oli n'anoonyamu ssabbaato, oli n'anoonyamu ebitundu by'ekkumi, oli n'anoonyamu amakungula n'ensigo, oli n'anoonyamu okusula ku nsozi, oli n'anoonyamu siniya pasta n'ebirala, naye ebyo buli ky'osoma muno n'ebyo bye bitegeeza ebyange. Bino byonna yali bitegeeza Yesu. Era temwagala kujja gye ndi okubeera n'obulamu. Temwagala kujja eri Yesu musoma Bayibuli, ate Bayibuli yali etulaga Yesu amukkiriza tegumusinga, atamukkiriza gumazomusinga. Eno Bayibuli ne bw'ogisoma emyaka mu ntwalo n'ogikkiriza nti ntuufu togenda mu ggulu, tebatugambangako nti akkiriza Bayibuli. Batugambye akkiriza Yesu awona omusango, atamukkiriza gumazomusinga. Bino byawandiikibwa lwaki? Bitunnyonnyole okutulaga Yesu. Haleluya. Amen. Kyetuva tugamba mikwano gyaffe abaagalwa, nga tuli mu lukuŋŋaana luno kkirizibwa okubuuza ekibuuzo, n'ogaze nina ekibuuzo ninawe sitegedde, ne tutakutwala butwazi kantindiggwa, twagala otegeere. Haleluya. Oluvannyuma lw'okutegeera otegeere ky'okkiriza. Yesu agamba ebigambo bino Matayo 7:21 agamba nti buli muntu agamba nti Mukama wange, Mukama wange, buli muntu agamba nti Yesu, Yesu, si aliyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu. Mutegedde nti waliwo obwakabaka ekisiraani bwe kinakkwata n'ova wano n'ofa nga toli mu bwakabaka bwa mu ggulu, obeera owedde. Buli muntu agamba nti Yesu, Yesu, si aliyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu, tugenda kulaba engeri gy'obuyingiramu. Haleluya. Amen. Si yalingira mu bwakabaka obw'omu ggulu, wabula akola kitanga ali mu ggulu by'ayagala. Otyo bangi baliŋŋamba ku lunaku luli ti Mukama waffe, Mukama waffe, tetwalagulanga mu linnya lyo. Bannabbi kakande bagenda yimirira babujingo basenyonga, tetwalagulanga mu linnya lyo n'ebintu ne bituukirira, tetwagobanga dayimooni mu linnya lyo. Okugoba dayimooni si kye kibi, naye ngenda babuulira akkirizibwa okugoba dayimooni n'engoba gye bagigoba n'etadda ku muntu. Si bye bino bye mugoba, ewiiki ejja ba Asha ate ne bagwa, ate bayimbi ate be bagwa, bagoba bali awo babamu ebyo mu katemba. Yesu si bye yakolanga, dayimooni
egobwa omurundi gumu there and then nakabulira enjiri emyaka makumi abiri n'egigwamu teri gwe nalingo byeko diamond ne mulaba ngadda tetwagobanga diamond mulinnyalyo agante era tetwakolanga ebyamagero bingi mulinnyalyo tetwakolanga ebyamagero bingi mulinnyalyo nendyoka mbaatulira nti ani aba atulira Yesu n'abaatulira ati sibamanyanga kommwe yo muve wendi mumwe n'abaakola ebyobujeemu basebo Yesu tamanyi bannabbi bamulembe guno tamanyi basenior pastor ba presiding apostle abomulembe guno tabamanyi ekisooka obeera otya nabbi ng'ate oyina ebibi nabbi n'oyimirira nga nabbi kakandi n'ogamba mweteeketeeke musituke tumale okwenenya bannange mukama tuyambe ebibi bitulemeddeko nabbi mbuolwo yasaba ebibi bibalemeddeko yakulembedde saara nabbi nibona abantu balina amagezi tebalina magezi kiri ng'omuntu okukola jangu nkutwale ngenda jangu tugende nkuwe emitwalo kumi muba mutambula nagamba oyinamu olukumi awo nywe ku mazzi ng'ate akutwala kuwa emitwalo kumi bw'oba oli mugezi omanya nti ayagala kubba lukumi lwo kati toyinza kugamba nti gwe okulembedde abantu gwe presiding apostle serwadda bannange presiding apostle abawa bbeeyi nnyo presiding apostle aba asinga ba apostle kubanga mu ba apostle ba Yesu temwalimu presiding bonna baali baani ba apostle kati serwadda asinga kkumi n'ababiri is a presiding apostle asinga bali ne kati n'osinga bali ate n'oba n'ebibi kati kwotegerera abantu abaafuna Yesu ow'ekicupuli kankwe ekyokulabiraku bw'obanga ne sente ez'ekicupuli kw'ozitegerera nti za kicupuli ng'ogenza oggula era bw'oziwaayo ne bazikebera kuba mubaamu features eziziraga ne bagamba white mark mulimu white mark thread mulimu bino mulimu kino mulimu bino blind feature zonna sente zirina bye baziteekako nga bagenderedde kati ekicupuli tekiba nabyo era bw'okitwala bw'oti tekigula halleluya amen kaakati ne kwotegeerera bannabbi ab'obulimba ab'ebicupuli kino nkikuwadde nga ansa ey'emirembe n'emirembe kuba na bibi kasita ombuuza oli nabbi nti oyina ebibi nti ate ebibi bivaawo ng'omanya yakkiriza Yesu wa kicupuli gwe kwotegerera nga buli eyakkiriza Yesu owaaki ow'ekicupuli mubuuze owaaye nti wakkiriza Yesu nti oyina ebibi nanga nti ate ebibi munnange bivaawo ng'oyo manya baamusiba ekicupuli eyakkiriza Yesu ow'amazima wuliriza bikolwa by'abatume agamba atya kumi ana mu mmeka bikolwa by'abatume kumi na ssatu kumi kumi ana mu nnya kumi ana mu nnya ana mu ssatu kubovu agamba bw'ati aha bikolwa by'abatume kumi ana mu ssatu agamba nti oyo bannabbi bonna baamulangako oyo bannabbi bonna kye bayita nabbi ow'endagaano enkadde omulimu gwe kwali kulanga Kristo ng'ajja kyovudde olaba bw'azze agambye bannabbi bo bonna baamulangako agambye bannabbi bonna bakomye eri muluka kubanga omulimu gwa bannabbi b'endagaano enkadde tekwali kulanga nti nkulaba ng'ogula emmotoka nkulaba ng'ozaala abalongo ab'omulembe guno byebyo bye balanga naye bali baalanga nga kujja kwa Yesu era bwe yajja naga bannabbi bonna n'amateeka gonna bikomye ku Yokaana kati njiri ya bwakabaka aha oyo bannabbi bonna baamulangako oyo bannabbi bonna baamulangako nga buli amukkiriza nga buli amuwuliriza nga buli amukkiriza aggibwako ebibi olw'erinnya lye aggibwako ebibi
banabi bonaba amurangako ngabulya mukiriza ajiba ke bibyorere nyariye kakati sasira abakiriza Yesu ngebibi tebyaba bako bakiriza mutufu bakiriza chichupuri rero no genda bisanga wan rwale buli akiriza Yesu ebibiryo bikuvako irabo sanga nga kanisa timwete keteke twenenye ebibirya fe ngomanyo yingi de mu mutego gwa setani eriya ino runyiriringa Yesu yenenye ebibi kube chitukirizisa Yesu omutukuvu ayingire mu bulamu bwaffe kubanga fe twali nechibi ate Katonda tatunula ku muntu alina kibi bokiriza Yesu nayingira mugwe olwo Katonda atandika okutunulako talaba gwe wabula atunulira mwana wali mugwe talaba Katonda tayagala kulaba ku nsekere fefena ekibi kyali kyatugongobazanga tayagala kutunulira muntu no era Bayibuli egamba ebibi byaffe byebyali byatwawukanya ne Katonda naye bwe biwona Yesu n'ayingira mu ffe Katonda atandika otutunulako naye nga tatunuulira ffe Katonda tayagala kutunula ku mannyoga n'agalwala obuuka yadde amaaso go si gwe gw'atunuulira era kati ffe buli lwe tujja maaso ga Mukama talaba ffe alaba Kristo ali mu ffe kyetuva tubagamba tibw'oba tomukkiriza toyinza kuyingira bwakabaka bwa Katonda obwakabaka bwa Katonda bassebo ne bajjabo wulira olunaku lumu Yesu yali n'abayigirizwa be ne bamugamba tuyigiriza okusaba n'abayigiriza obadde okimanyi nti ku mulembe guno wakyaliwo abantu abasaba essaala ya kitaffe ali mu ggulu gye bali bangi bagamba Soroti TV esingo gisoma kitaffe ali mu ggulu haleluya obwakabaka bwo bujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe owulire sale tosaba busabi there is a content in each verse Jovola ba Yesu yagamba sajja kudibya mateka yadde akatonyeze sajja kubidibya wabula najja kubitukiriza kitegeza ye mutukiriza webyo bwajja nga bino biyimirira yagamba yadde akatonyeze kuba akatonyeze kaba n'amakulu kati uliriza kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bwo buje katusokere kwekyo obwakabaka bwa Katonda bwajja oba tebujjanga haleluya amen aha Luka 17:2 bwe yabuuzibwa abafalisaayo baabuuza Yesu nti obwakabaka bwa Katonda bujja ddi wagambye abayigirizwa abo basabe nti obwakabaka bujje abafalisaayo bannamateeka bannaddiini ne bamubuusa naye obwakabaka bw'odongwa nabwo bujja ddi yabaddamu atya naddamu n'abagamba nti obwakabaka bwa Katonda tebujja nga bweyolese toyinza kulaba nti oba eggulu limyuse oba kikuŋŋunta tebujja nga bweyolese so tebaali bagamba nti laba buli wano oba buli wali kubanga laba obwakabaka bwa Katonda buli mu nda yammwe haleluya obwakabaka bwa Katonda buli mu nda yammwe katebereza omuntu yafuna obwakabaka bwa Katonda nga buli mu nda ye ate n'agolola emikono nanga kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bwo bujje kati babujingo bakayanja amadiini tegafunanga bwakabaka bwa Katonda bakyalowoleza bujje agambye obwakabaka bwa Katonda buli mu nda yammwe kati bo weebale nnyo bo bali mu bwani
kubabu oganti obwakaba kabobu je obamu bwakaba kabwa setani kati fetwamara ogenda kubuza fetwamara okuyingira mu bwakaba bwa Katonda ulire ekirala byoyagala bikolebwe mu nsi ngabo esoko ukasome Befeso bakorosaye mu yes orunyiriri orokumirebiri bakorosaye mu 12 agantinga mwebaza kitaffe ngatwebaza kitaffe eyatusaanyiza ffe omugabo ogw'obusika obw'abatukuvu mu musana eyatuwa omugabo ogw'obusika obw'abatukuvu mu musana eyatulokola mu buyinza obw'ekizikiza ife baatulokola dda mu kizikiza n'atutwala mu bwakabaka bw'omwana w'omwagalwa baatuyingiza dda mu bwakabaka bw'omwana w'omwagalwa mwe tubeerera n'okununulirwa omwo mwe baatununulira kwe kusonyiibwa ebibi kakati fe omulimu gwaffe si kusaba nti obwakabaka bw'obujje aa ebyo byabaserwadda ne bakayanja ne babujingo omulimu gwaffe kubuulira njiri ey'obwakabaka amina haleluya amen ye enjiri ey'obwakabaka twanunulibwa dda kati bagambye byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu tuli mu kuyiga ffenna owulidde bwe basaba byoyagala bikolebwe wa mu nsi nga bwe bikolebwa wa mu ggulu kozi mu ggulu basiiba mu ggulu tebasiiba wulire Saara byoyagala bikolebwe wa nga bwe bikolebwawa kozi muggulu bawa ekyekkumi abali mu nsi kati bakola byabwe kati ffe abayingidde mu bwakabaka buno tumanye ebikolebwa mu ggulu era bye tukola kusinza kutendereza kusanyuka kwagalana bye tukola naye oli mu kusaba nti byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu oli mu kuwa bya kkumi oli mu kusiiba oli mu kusulamu ovanaiti bayibuli egamba mu ggulu tebuziba ate tebukya teriiyo na kubala nnaku gw'ogamba nti bw'osaba ovanaiti ekiro mbu katonda awulira nnyo ekiro katonda mu ggulu talinaayo kiro ekiro kikyo ani yakulimba nti bwe buziba wano mbungane mu ggulu buzibye kati mbu katonda awulira nnyo ku mwenda eyo gw'ekiro eggulu teririnaayo mwenda ate eggulu teririnaayo ssaawa mu ggulu teri ssaawa nti kati ziweze munaana haleluya kaakati eggulu bw'obala okuyingira mu bwakabaka otandika okutegeera eggulu bye likola era eggulu eggulu ennaku zonna mu Bebbulaniya eggulu liziyita leero eggulu ligamba leero bwe muwulira eddoboozi temukakanyaza mitima gyammwe eggulu buli lunaku luba lwa leero terinayo eggulu terinayo tumoro tumoro gw'omwogera nti nja kulokoka tumoro era lyo ligamba leero burokozi bw'oteekamu ebyenkya tumoro geyeena gwe ogambye olina ekibuuzo ogwe akuba mu ngalo ogambye olina ekibuuzo kibuuzo kibuuze ng'okozesa omuzindaalo gwogwo kuba wazze nagwo amiina amiina esebo kale yangu ye kibuuzo yangu ya atya
Ehe koruba ya kuletan. Banange ekanisa yaba tukuvwere soru kunganaru. Togama ntieriru dawo inzo kubozewa na orunakurumu. Au orumaro oruita kudukeri oriora bariaka. E mabega wali oe wali chachi yaba tukuvu. Irana abagaru gendo kufuna kuwashi gundi okwe bako itakwe daburu. Hei, ogenda na eto genda weka. Kubanga wali yo security nkambwe, teja kuganya kusara. Otuka wano no gamba omu kubatukuvu vano na kuwerekera. Aha. Otyo. Hei. Amina. Tofa yo buze chibuzo chona. Chowulira mu mutima gwo. Tofa yo buza. Oina ebibuzo bimeka. Twagala tukanye olw'obudde. Gamba nti ngenda kubuzaako bisatu. Anti ulira. Twagala tubere bateeketeeke. Gamba. Njagala kubuza ebibuzo bisatu oba bitaano. Pass. Atyo. Atyo. Yangu yabuze ekibuzo genda ku nsonga. Kati njagala okole bw'oti. Njagala okole bw'oti. Olutalo linda mukatono sirika. Olutalo lwe tulwana kati gwe oyina jita omulimu gwe bakuyita entertainer. Osanyusa baki bantu kati wana ateffe mu lutalo lwawa tetwagala mu kusanyusa muntu no. Bw'oba obuuza ekibuuzo kibuuzo ga nti omutabuliiki wa setaani mbuuza bwenti. Bwebiba bikule miengo otide ngero otura. Wanuwoze wazibu nyo. Buze chibuzo chonga chiri straight tomara budde. Tetuina na budde after all. Na agobo otida atido kubuza. Nze nkugambi buza nkwado mkisa otide. Amina. Erinyale amkamari ya wazibwe. Tugambi tibaibuli ya egamba. Wadu omural. Buza. Amin. Aha. Jangu wano, bakuwa mzinda. Mwe ayangwe. Yangwa. Ha? Hallelujah. Bye. Try to kana ku bintu bibiri nani no mu kubalokole nadasobira asabira babujingo era ba university omanyira singa somere yabasaba manya basoma ne batuke eri asoma inza sabire yo kati aha yebwa ngamba tukana ku bigambo bibiri damuke mabega bwoti kuba muzinda rogo eko egena muri aha Holy Ghost aha ne Holy Spirit otyo nagenda ko kusomero Nenko mamusini ya fo. Otio. Mukutegero kwangi na soma ko siyara. Indo zavanta mamu wa soma ko kusiyara. Habamu. Kwenari nsoma kuchintu Holy Ghost. Nze teacher wangu wa siyara. Yangamba is a departed solo member. Kwa moyo gwo muntu okunsi. Afude. Erogo moyo gumuvamu. Holy Ghost. Yakuwa chifu. Kati nze simanyi lero njagala onsomese. Amen. Ekintu ekyo mu Bible mwekiryo bate kirimu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ekintu ekyo kye kitawanya ne bujingo. Kye kyamuleetesa n'okwokya Bible. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kakati mu Bible mulimu ekigambo kye bayita Holy Ghost. Kakati ekigambo Ghost kitegeeze ekintu ky'otasobola kulaba. Hallelujah. Ekintu ekitarabika kye bayita ghost. Kakati bw'ogattako ekigambo holy
obotegeza Holy Ghost ekitukuvu na yenga tekirabika. Kakati ye bugingo ya waliwo oluzungu lwa nasale ne P1 ne P3 mpaka P7 ekigambo ghost kyo bakiyita musambwa oba muzimu. Nga ticha obo ya kusomesa ticha oyo yetaga refresher courses. Elinyala mkama levers. Amen. Aba somesa baba dena kasekebe baba debi wuzo vya P7. Hey. Bonaba afunye zero. Afunye kakati kwa kuhoya asomesa mwana u. Elinyala mkama levers. Kakati nechi gambo Holy Ghost. E Bible hizo nezili mwe chigambo Holy Ghost. Ntufu. Bujinga gamba mfu. Si mfu. Bungoro bwebufu. E chigambo Holy Ghost means something which is holy and you cannot see it with your naked eyes. Or touch it. But it is holy. It is there. Jechiri. Ghost si musambwa. Ghost si muzimu. Omuzimu baguita evil spirit. Era osobola okuwuliranga government eranga nti mu basirikale mwabaddemu ba ghost workers nga bali ku peroro. Kiba tekitegeeza nti mwabaddemu emizimu nga gye basasula. Baba teba sasura departed souls. Baba basasura abantu abempeo. Ngatibari iyo nehinga muri city mwebari. Mudeyo mtegeza abantu bonna abasomere Kanani. Abasabire Kanani. Abapulani ngokuzimba Pentagon. Nti ghost techitegeza muzimu oba musamba oba departed soul. Echo techiri iyo. Nemo dictionary. Ya Oxford University techiriyo. Yesu ya ragira bwati mu Mathayo 2:8. Katusome King James. King James version. Egamba, and Jesus came and spoke unto them. Jesus came and spoke unto them. Saying. Say. All power is given unto me. All power is given unto me. In heaven and in earth. In heaven and in earth. Go ye therefore. Go you therefore. And teach all nations. And teach all nations. Baptizing them in the name of the Father. Baptizing them in water. No. Anti amadini kube gasomao. Garabao baptize them in water. No. Urile chiriwo. Go ye therefore. Go you therefore. And teach all nations. Yes. Baptizing them in the name of the Father. Yes. And of the Son. Uh-huh. And of the Holy Ghost. And of the Holy Ghost. Bible ya singo kwe yoruzungu ya chusu wa mrukumurukaga. King James kabaka wa Bungereza. Yeragira angaba Roma bale mede kurula tini. Era omuroma ibo abasoma nganye omuroma byabaremera namu era bwabera ano kandi kama omukama ere nawe na wabere na ororulatini abantu bagambe omukama abere namwe nabo bakuddamu na wabere nawe gwe Luganda na abasiramu nabo bachamireyo Baba soma inni shaytwan al-qarila yachamireyo no muganda osanga asoma atyo kati nakugambya abantu ba slaves ba madini ate dini tezinza batwala muguru obutukuvu bobukiriza ojibwa keri bibyo bukiriza Yesu Osonyi ibo ebibibyo. Ebibibyo nebiko jibwako. Bwati Yesu ye yawebwa obuyinza yekka okusonyi ebibi. Ekyo kyekibuzo. Bwati kuba nabibo. Bona. Yesu ye yawebwa okusonyi ebibi. Yesu ono yani.
ekiweesa Yesu okusonyiwa ebibi ngero 8:22 ngero 8:22 agamba bw'ati Mukama yali nange ekkubo lye we lyasookera okusooka emirimu gye gyedda nateekebwawo okuva emirembe n'emirembe ono yateekebwawo okuva emirembe n'emirembe okuva ku lubereberye ensinga tennabaawo nga tewannabaawo buziba nazaalibwa waliwo omuntu eyazaalibwa era bassebo Yesu Kristo ng'agenda okutondebwa mu lubuto lwa Maliyamu si lwe lunaku lwe yatondebwa mu lubuto lwa Maliyamu bamuteekamu buteesi Qur'ani egamba nga malayika zizze mu ssuula 19 ojja kubikkulawo owulirize malayika bw'egamba malayika ono agibuuza n'afuna nti olubuto malayika emuddamu emugamba ya Maliyamu kaala innama ana rasuli rabbek li ahbalakin guraman zakiya eri mu nisane bagambi fannafahana fiihi min ruuhina wa Maryama bunnata imulani lati hasana tafarujaha fannafahana fiihi min ruuhina wasaddakta bikalimati ono omuntu gwe tukuleetedde wuliriza ekkulaane bw'emwogera ne bayibuli nga bw'obikkula mu lukka ekirizaalibwa nga bw'osoma ne Qur'an owulire ono yaliwo bassebo be tuba twogera ku Yesu tetwogera ku Yesu ow'e Besirekemu Yuda Maryamu gw'azadde twogera ku Yesu eyali mu ggulu ng'ate ye yatonda ne Maryamu haleluya eyava mu ggulu n'ajja ku nsi anunule omwonoonyi kubanga Yesu ye yatonda abantu bo bonna ku lw'obuyinza bwa Katonda omukulu era eriyo n'abaatabuka nebagani Yesu oyo ye Katonda kitaffe ye mwoyo soko osome Qur'an 19 egamba kaala innama ana rasuli rabbiki li ahbalakin guraman zakiya osome ne rukka aga nti mazima nze sijjiridde kirala wabula ndi mbaka okuva eri mukamaawo malayika n'egamba Maryamu nze nvudde eri mukamaawo nzize nkugabire omwana omulenzi nzize nkugabire omwana omulenzi omutukuvu ani yaleeta omwana omulenzi oyo malayika Jibuliru yamujjawa wa Allah azaara haleluya amen Qur'an egambye malayika yaleeta already made sani omulenzi omutukuvu yaleeta mwana nga mutonde haleluya amen katusoma lukka lukka emu katulabe obakka akwataganye ne Qur'an aga nti era laba oliba olubuto olizaala omwana w'obulenzi oliba olubuto olizaala omwana w'obulenzi olimutuma erinnya lye Yesu oyo aliba mukulu kati linda nkubuusa omwana ono erinnya Yesu balimutuumidde wa ku nsi mu ggulu babadde bamuyitaani ate gwe batuumidde ku nsi bagambye bamuggye mu ggulu haleluya amen ne bamutuumira ku nsi erinnya Yesu mu ggulu yali ayitibwani bye tugenda okuyiga agambye nti oyo aliba mukulu aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo haleluya amen oba aliyitibwa mwana wa Maryamu nedda oba aliyitibwa mwana wa Yosefu aliyitibwa mwana wa Allah ye Allah azaala ye eri awakanya
Eriyo awakanya tikatonda oba alla tazara ojori nyaka dara. Tewari. Kati twagenze wala. Erinya lya Mukama libe. Dayo mungero. Dayo mungero. Munana abiri mubiri. Ngero munana abiri mubiri. Ye. Aganti Mukama yali nange kubolyo lya sokera. Mukama yali nange kubolyo lya sokera. Soke mirimu jejeda. Ye. Natekebwawo okuva emirembe n'emirembe. Yesu aliwo okuva emirembe n'emirembe. Okuva ku rubereberye. Ye. Ensinga tennabaawo. Ensinga tennabaawo. Nga tewannabaawo buziba nazaalibwa. Nga tewannabaawo. Yesu yaliwo. Hallelujah. Amen. Ngate wanaba obuziba. Yesu yazalibwa. Era batuba twogera ku Yesu. Toleta Nabi Muhammad. Waliwo obudaala bwe batera okuteekawo. Ne bagamba ku Nabi Muhammad ne Yesu ani asinga. Bw'oleeta ekibuuzo ekyo oba ogerageranyiza enjovu ku kajina. Akajina akava mu nvunza. Mukamanya obutono bwako. Hallelujah. Togeragera nyanga nti ku Yesu ne Nabi Muhammad yani asinga tochiyisanga mukama ono Yesu gwe twogerako mujje kukuba mutabani wa Yusufu mujje kukuba mutabani wa Maryam yaliwo nga nensi tennabaawo era Bible egamba Yesu Kristo kye kitonde ekirereberye okutonda kwa Katonda nga Katonda tannatonda bamalayika Gatana tonda chintu icho na ulira chia sokera kwa kutonda. Aganti nga tewana bao mziba nazaru. Njaga la bakorosai. Yes. Urogenda dudako. Bakorosai mo. Bakorosai mo. Kuminatano. Egambi etia. Oyo chechifana ncha katonda talarika. Oyo Yesu yaja. Nga chechifana ncha katonda talarika. Ombelebe liwe bitonde vyo na. Hallelujah. Amen. Yesu, chechitonde chasokerwa ko kutondebwa. Kubanga moyo. Kubanga mu Yesu. Ebintu byonna. Ebintu byonna. Mulyatonderwa. Yesu ye yatonda Nabi Muhammad. Muguru ne kunsi. Era Yesu senga ya gana. Okutonda Nabi Muhammad. Walibadde toyina gw'otijja naye. Bagambi, eryo mugoro neryo kunsi neryo kunsi erika ye yatonda eryo muguru ne kunsi ebirabika nebitalabika gweryoraba neryo taraba Yesu ye yabitonda obanga ntereza bwa kabaka obanga ntereza bwa kabaka obabwami obabwa oba kufuga oba masaza oba masaza ebintu byonna ebintu byonna byatonde bwa ye Hallelujah. Kakati fe Yesu gwe tubaletedde siye Yesu wa bujingo. Siye Yesu wa kakande. Siye Yesu wa Pentekoti. Kubanga Yesu wabo akoma kukugaba emmotoka ne rubara agabe emmotoka. Ato ozara abalongo ne rubara agaba abalongo. Kati Yesu wa kakande no wa bujingo ne rubare enjawulo zero. Ono gotuwa lete desu pasta. Tariku ya kugaba bibanja. Omukiriza ofunechi ntwechi. Buramu butagwao gende mkuru. Hallelujah. Osororo mukiriza. Nofanga toguze na kagari kaba isikoro. Erunakurumu petero ya buza Yesu. Njaka rosomori njiririo. Na mubuza Yesu, tuare kebya fe, netuja tukugoberera, tugenda kufuna chi, endozeyo ya ingira kone mupetero, ngano nya wafunira, mu Yesu. Aha. Matayo kumina mendabiru musatu. Agamba atia. Aganti Yesu na agamba baigirizu abe. Yesu na agamba baigirizu abe. Sero. Eri kumina mendabiru musamvu Matayo. Otio. Awo Petero naddamu n'agamba nti. Awo Petero naddamu n'agamba Yesu nti. Laba fetuare kabyo nane tukugoberera.
Petero ya inebi obugaga. Iye. Nangandu tuare kabyo na. Netukugoverera. Kati atenjirie na kuzino. Omuntu agoverera Yesu agagaware. Atenjirie amazima. Omugaga. Chizibu o ingiro wakaba kobo mkuru. Enjirie amazima. Kumara kobu gaga. Kuwe kumara kobi intubyo. Ngoyamba muba naku. Nakuweleza Katonda. Gotora banga tebikuata gana. Petero abuza Yesu. Tuare kobu gaga wafebo na. Netukugoverera. Otyo. Kare tuliba nachi. Ono tuwati. Yesu na muganti mazima mbaga mbanti. Hey. Mabango vere la mazari wago kubirio mwana wa Katonda. Mwe naba nzikiriza mwe abana mwana wa Katonda. Omwana wa muntu alitura kuntebe ye chitiba che. Ulira cheba gendo funa. Omwana wa muntu alitura kuntebe ye chitiba che. Namu muli tura kuntebe kumine biri. Hey. Nga musa lilo musange bike kumine bibiri ya Israeli. Ulira cheba funye. Ye Petero yali aroza nti engeri gye waleka eryato erimu ogenda funa mu munaana. Engeri gye waleka abaana basatu ogenda kuzaala abalongo emirundi ebiri ebiri. Petero bye byali mu biroozo bye. Abuusa Yesu, fa abakugoberedde ne tuleka ebyaffe tugenda kufuna ki? Mwenne ekibuuzo ekyo bw'oba okiyina, buli agoberera Yesu ogenda kufuna bulamu butaggwaawo na kutuula ku ntebe ey'omuggulu. Haleluya. Oyinza obutafuna pichi pichi. Oyinza obutagula kagali. Era Petero yafa. Petero bamusanga mugaga nga alina amaato ku nyanja nga ye yakulira nyanja. Era Yesu yatuuka ku nyanja yatuula ku lyato lya Petero n'abuuza. N'abuulira enjiri nga ali ku mwalo. Ne Petero yafa nga talina yadde oluwagi lw'eggaali. Yafira Roma baamukomerera omutwe gw'essuliso okutunula mu ttaka. Era awo Abaroma bwe baamutta ne bazimbawo ekijjukizo kye bayita St. Peter Basilica. Enjiri bwe baamala okutta Petero ne Paulo, eno enjiri gy'owulira n'ekoma. Abaroma ne baleeta enjiri y'abalubaale baabwe ne batandika okuweereza eyo ey'ebifaananyi. Olwaleero e Roma nga Petero akyaliwo, nga ne Paulo akyaliwo, amakanisa gonna agaali nga e Roma, soma ekitabo ky'Abaroma essuula emu olunyiriri olw'omusanvu owulire bwe gaali gafaanana. Baroma emu musanvu yo agamba bw'ati. Aha. Aga nti eri bonna abali mu Ruumi. Eri bonna abali mu Ruumi. Abaagalwa Katonda. Abaagalwa Katonda. Abayitibwa okuba hey. Abatukuvu. Mu kiseera kya Bayibuli abantu b'e Roma baabayitanga batya? Batukuvu. Ani yakyusa erinnya eryo lye baayitanga abakkiriza abatukuvu n'alifuula Roman Catholic Church? N'evanjiri egamba bw'eti. Soma evanjiri. Yabo bonna abali e Roma mikwano gya Katonda. Tusoma evanjiri kati. Yabo bonna abali e Roma mikwano gya Katonda. Abayitibwa okuba hey. Abatuukirivu. Abantu b'e Roma tebaabayitanga bakatuliki. Gwe atudde wano baakuleetedde kintu kirala. Abaroma bwe baabadde bajja wano baakuleetedde Roman Catholic Church naawe n'otwala. Naye bo gye baava tebaabayitanga ba Roman Catholic Church, baabayitanga ekkanisa ey'abatukuvu. Chovora bosobro gende nakasero nosanga we kanisa bajita All Saints. Chitegezaji. Chibona batukufu. Na yate boji ingiramu. No babuza are you All Saints? Ngabagamba no. There is no saint on this planet Earth. There is no holy person. Hallelujah. Ani yakyusa kanisa y'abatukuvu n'agifuula ey'e Roma, n'agifuula ey'Angirikaani, n'agifuula Seven Sunday, n'agifuula Pentecostal, n'agifuula ekkanisa ereera y'abatukuvu. Bakkolinso
Chisoka kuminanya chakubiri. Bakorinso soka kuminanya satu musatu. Bakorinso chisoka kuminanya satu musatu. Agamba ntikubanga katonda siwa kuyogana. Katonda siwa kuyogana. Na yewa mirembe. Na yewa mirembe. Ngamu kanisa zoneza abatukuvu. Ngamu kanisa zona. Ezabatukuvu. Abazungu bebareta. Teba tuletera kanisa zabatukuvu. Ba tuletera zama wanga gabwe. Na ye kanisa zona zitekwa kubaza abatukuvu. Katonda mutukuvu, bamaraika batukuvu, Yesu Kristo mutukuvu, ebiramu ebina bitukuvu, abakadabiri mwabana batukuvu, e Bible kitabo kitukuvu, byonna bitukuvu, e guru litukuvu, e kanisa ntukuvu, abajiberamu batukuvu. Kati gwe omukatuliki mu seven sidemu protestant ani yakulagira okubeera ekyo. Kyetuva tugamba tediini zonna za setaani. Setaani yapanga eddiini ya Roman Catholic Church 321. Nepanga eddiini y'Obusiraamu 571 6-10 ne bagitongoza. Nepanga eddiini y'Oprotestante 16. Eddiini ezo ziri bbiri bw'oba tozeetegereza oyinza obutazaawula. Protestante dini eva Germany etandikibwa Martin Luther the reformer. Ate Anglican church ndara ku Protestant church abantu babigatta omwangirikani siye mu Protestant. Protestant etandikira German, Anglican church etandikira Bungereza. Era abantu babiri banjawulo Smith yatandika Anglican ate ono Martin Luther yatandika Protestante. Zona za lukumi muru kaga. Lukumi muru nana anamwena ne waje kanisa ya Seventh Day Adventist Church yatandika bomukazi bamuita Ellen G. White yali muguwa daru yagwate daru. Ellen G. White ngaweze emyaka ena ngali mu baby class mwana munne yamukube jinja kasuwa komu komutwe nekakutuka natabukera teyaddayo kusoma. Kati ng'agenda akula yagamba mbu yatandika okufuna okweresebwa gy'abantu fenna tuddeyo ku mateeka ga Musa obutalya mbizi okusiiba ebitundu by'ekkumi okubatiza mazzi kumbe daru. Kati buli Museveni sidde njagala okijje kunze ogoberera visions na kweresebwa okw'omuguwa eddalu. Haleluya. Amen. Kati okuva lukumi lunaana ana mwena ne wajja Baptisti Lutherani simanyiba bikoze bitya Jehovah's Witness Mamona Marion Branham simanyani ebyo byonna ne bijja lukumi lunaana. Lukumi mulwenda mu mukaaga ne wajja kanisa neetandika eneyogere nnimi bagiyitanga Pentecostal Charismatic Movement yatandikira mu America. Eno abagwa ebigwo ne bapama mu ngoye nga bali mu chaachi n'asesema eminyira ne giyiika yatandikira mu USA mu lukumi mu lwenda mu mukaaga ne batandika okwogera ennimi za setaani. Rio bashakate ba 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 Rio mashante Rio ba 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 ba. Ezo za setani ennimi ezo bwe waba awagamba nti za Katonda ajanda ge mu Bible eyazoogera. Kubanga bamanyi n'okugamba nti ennimi ezo za muguru. Era mbu bw'ozoogera sitaani uliriza mbu bw'oyogera ennimi ezo sitaani tawulira byokola ki byoyogera mbu oba oyogera byawa byamaekibu mbu bya muguru mbu oba oyogera lulimi lwawa lwa muguru sitaani yali abeera wa n'olaba ddole. Kati omuntu olw'okuba muganda nga muganda n'omusanga Germany oba mu America n'omugeya mu Luganda nti olw'okuba omusanze Germany tamanyi Luganda toba ddole. Kati mbwogeye sitaani mbu mu lulimi lw'eggulu mbu sitaani talumanyi n'olaba.
Erinyadam kamareba zibu. Amina. Chetufudotu jano na maulida marunja aborugani. Tetuinza kunye nyora bintu bya Bible ne tubimarayo. Neetu genda tuku wako. Onagambe mutabani wa basude. Basude ya gamba. Ntibwe nkulage kuberi gende muga. Nebwe mbasi kututeyo. Gobele raka kubaku. Notuka kumazi. Katinafe. Tuba wako bimuna bimu. Kubate tuiza kubanyo nyora Bible yona. Nebwe boli mama keza hamato na aga singa kugen koko. Opiki inga nora banu kwa chino chandi banga chitu tuare no. Amina. Kwa uli la marunji. Tuwa zeba chusa. Omanye dini zija nezigamba. Fete tu zeba chusa baja mudini za mu. Aha. Tuwa zeba chusa kubaja madini ga magomu vi. Muyingire. Mudini ya katonde yobu akaba kugomu guru. Hallelujah. Ngero munana ya gambi. Kurubele velye. Agambi enti, kama yali nange kubelio lia sokera, okusoke mirimu jejeda, natekebwa okuva mirembe ne mirembe, okuva kuruberebelio, ensinga tennabawo, nga tewannabawo buziba, nazalibwa, ensulo ezijjudde amazzi nga tezinnaba kuba kubo. Kakati wulire ekigambo kino kye tukozesezza, nga tewannabawo buziba, nga Katonda tannatonda mukazi. Yadde omwami waliwo yazaalibwa kati baamuzaala batya ng'ate ffe tumanyi kuzaala kwa mukazi na musajja era abasiraamu awe wabatabula musiraamu nagamba wallahi Allah tazaala Allah agenda ate ne yeegatta n'omukazi baabasiraamu amagezi gaabwe gali awo ku musajja kwegatta na mukazi Katonda ye Katonda omuyinza ebintu byonna era ne bwe tuba tusoma science tuyinamu ebibala ebiri complete ebina complete cycle. Netuga nti ekitooke kiza dde omwana. Kiba kyajjewo ennume. Bw'oba olina amagezi. Noga nti ekitooke kyazadde. Kizaala ekitooke. Ate ekitooke kizaale Katonda alemu zaala. N'olaba. Soma wamma. Agambye nti nga tewannabaawo buziba nazaalibwa. Nga tewannabaawo buziba nazaalibwa. Nga tewannaba kusibwawo ensulo ezijjudde amazzi nga tezinnabaawo. Ensozi nga tezinnaba kusibwawo. Otyo. Nasooka obusozi okuzaalibwa. Otyo. Ye nga tannatonda nsi. Katonda nga tannatonda nsi. Newankubadde ennimiro. Newankubadde enfufu y'ensi eyasooka. Bwe yanyweza eggulu. Katonda bwe yanyweza eggulu. Nze naliyo. Waliwo gwe yali naye. Bwe yakulunga amaaso g'obuziba. Bwe yakulunga amaaso g'obuziba. Bwe yanyweza eggulu waggulu. Bwe yanyweza eggulu waggulu. Ensulo ez'ennyanja bwe zaafuuka ez'amaanyi. Bwe yakola ennyanja n'ebeera ey'amaanyi. Bwe yawa ennyanja ensalo yaayo amazzi galemenga okusobya ekiragiro kye. Ye. Bwe yalamba emisingi gy'ensi. Bwe yalamba emisingi gy'ensi. Kale nze nga ndyawo gy'ali ng'omukoza. Waliwo eyali ewali Katonda as a foreman or an architecture. Waliwe yali ne Katonda era bulijjo yansanyukiranga yani oyo Yokana Yokana soko mare yao agambye nti era bulijjo yansanyukiranga Katonda yasanyukiranga nyono gwe yali nayenga batonda ebintu byonna nga njaguliza ensi yeberekamu nessanyu lyange Sanyu ly'omusajja ne yali ewali Katonda yali n'abaana b'abantu kubanga Katonda yatonda ebintu byonna mu nnaku ttaano n'amala. Katonda teyatonda muntu mu kusooka. Ono ye yamukuba akaama kuba agambye nze nnali njagala bantu. Ate ye Katonda yatonda ebitonde byo byonna nga temuli muntu. Ono kyeyava amugamba taata nti tukoleyo omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga ebintu bye tutonze. Kato yongo musini kila kama nyo. Yaleta. Omuntu yaleta proposal. Neba kutonda. Katonda yali akomye kubitonde birala. Erona agambye. Nze tata bwe yatonde ebintu byonna. Sasa nyuka. Esanyu lyange. Lyali n'abaana b'abantu. Nali njagala kulaba ku muntu atufaanana. Aha.
Akale bana bange nagamba kale mwenda abantu kale no bana bange mumpulirenga mulire Yesu kubanga balina omukisa bakwata amakubo gange je mulirenga okuyigirizibwa mulirenga okuyigirizibwa mulirenga n'amagezi sote mugagananga omuntu atayigirizibwa abamusiru kato inzo otyo kubanga owe bitundu bya 10 emyaka ana noyita kulukungana nga tugamba nti ebitundu bya 10 bifu noyita obuyisi oboli mwamagezi Noita nga abantu boogera ku taatawo nti taatawo omusajja oyo gundi musezi ngero maraga bayitako oyimirira nga ne ani mwakijjawa yaserani omaraga tambula naye tugambye okusiiba kwakoma naye oli mu kusiiba abakatuliki basiiba basiramu basiiba ba seven side ba pentekoti dini zonna zisiiba ne tugamba okusiiba kwa setani nga Yesu amaze okusiba ennaku ana era nga gw'oniigiina ng'embuzi eyasizza ekibi oyitawo obuyisi oba oli mu amagezi adde agenkana ag'enkoko waakiri tuulako mu katebe owulirize owanike omukono ogambe gwe ssebo abuulira nti okusiiba kwakoma kutya nyinyonnyola oddemu ku magezi agambye muwulirenga okuyigirizibwa mubeere n'amagezi so temugagaananga muyigirizibwenga mube n'amagezi temugagaana alina omukisa omuntu oyo ampulira bulijjo alina omukisa awulira Yesu bulijjo ng'atunuulira bulijjo ku nzigi zange ng'otunuulira ku nzigi zange y'alinda wali emifubooto gy'enzigi zange ye kubanga buli alaba nze bulya olunaku bwe lukya n'omutegeera gwe tunnyonnyola nga toli kubano ku bayesu baakakandi bayesu baabujinga ab'ebitole by'emmere naye n'otegeera Yesu ono kubanga buli alaba nze alaba bulamu oba ofunye obulamu era alifuna okuganja eri mukama oba otandise okufuna okuganja eri mukama naye oyo annyonoona naye ayonoona Yesu asobya bulamu bwe ye omanyi bwe boonoona Yesu abasumba bangi baze ku butuuti buno ne tubagamba Yesu yatusiibira ennaku ana nayoga nedda yasiiba bibye Katonda omulamba asiibe ebibye ne tubagamba temukkirizibwa kunnyikibwa mu mazzi nti ate Yesu nga baamunnyika mu mazzi ne tubagamba nti Yesu yannyikibwa mu mazzi asobole okutununula n'okutusonyiwa ebibi byaffe ffenna kati gwe lwaki bakunnyika mu mazzi tya nti nange njagala mbeere nga ye oyagala obeere nga ye naye nga bwe bituuka okukomererwa ku musaalaba odduka ne ku musaalaba teekawo oba oyagala obeere nga ye bakukuba emisumaali nti egyo giruma nnyo okolako bya mazzi togenda ku bya mazzi byokka genda bakube n'emisumaali n'emagombe ogende Yesu ebifo byonna bye yatuukangamu byali bizibu abooluganda Chava agamba ebigambo bino mu Yokaana essuula emu n'okutandikirawo. Yokaana emu emu agamba bw'ati nga mmaliriza. Ku lubereberye waliwo kigambo. Ku lubereberye waliwo kigambo. Kigambo n'aba wali Katonda. Jangu wano kigambo kuba tebawulira bulungi. Basiraamu ennyiriri zino z'abatabula. Ku lubereberye waliwo kigambo. Waliwo kigambo. Naye weebuuze Katonda yennyini yatonda eggulu n'ensi ye taliiko luki. Lubereberye ekyo mukimanyi yeah. Kati ye Katonda talina luki lubereberye kati wanaayogera ku lubereberye lw'okutonda haleluya amen ku lubereberye yasooka kutonda kigambo gw'olabye mu ngero ye ku lubereberye waaliwo kigambo kigambo n'aba wali Katonda kigambo wuliriza kigambo n'abeera awali Katonda kigambo n'aba Katonda kigambo naye n'aba Katonda Yesu Katonda naye siye Katonda kitaffe Yesu Katonda mwana awo kategedde bulungi aha agambye nti ebintu byonna byakolebwa ku bw'oyo ebintu byonna byatondebwa ku bwa mwami kigambo era awataaliyo tewali kintu na kimu ekyakolebwa awataali mwami kigambo tewali kyatondebwa obulamu bwaliko ogira oyimirirawo ani yatonda nabbi muhammadi yesu
Amina. Otyo. Agambe nti. Hey. Obulamu bwali mu ye. Obulamu bwali mu kigambo. Obulamu ne buba omusana gw'abantu. Obulamu ne buba omusana gw'abantu. Omusana ne gwaka mu kizikiza. Omusana ne gwaka mu kizikiza. So kizikiza tekyagutegeera. Ekizikiza tekyagutegeera. Walabika omuntu Katonda gwe yatuma erinnya ly'Yokaana. Yokaana n'ajja nga Katonda y'amutumye. Oyo yajja okutegeeza ategeeza eby'omusana eby'omusana. Yokaana teyajja kutegeeza bibye. Sibe guli. Ye. Era ffe tetukola bya Yokaana bye yakola. Yokaana yajja kutegeeza byono. Eby'omusana. Bonna bakkirize ku bubwe. Bonna bakkirize omusana ku bwa Yokaana. Oyo si ye musana. Yokaana si ye musana. Wabula okutegeeza eby'omusana. Yokaana yajja kutegeeza ono. Waliwo omusana ogwa. Abantu abanyikibwa mu mazzi bagamba ate Yokaana yanyikanga mu mazzi. Ate Yokaana ye Yesu. Yesu tanyika mu mazzi. Otyo. Agambe nti waliwo omusana ogw'amazima ogwakira buli muntu nga gujja mu nsi. Kumi na nnya n'agamba nti kigambo n'afuuka omubiri. Kigambo ono n'afuuka omubiri. N'abeerako gye tuli. Era eri agambye mu Qur'ani mu aya egambye nti wa Maryama bunnata imulani lati hasanata farujaha fannafahana fihi min ruhina. Mujukire Mariam eyakuuma obwereere bwe fannafaana fihi min ruhina ne tumufuuwamu omwoyo gwaffe ogwafuuka kalimatu kalillah omuntu ekigambo ekyava eri Katonda. Yono soma Bayibuli. Agambe nti kigambo n'afuuka omubiri. Kigambo n'afuuka omubiri. N'abeerako gye tuli. N'abeerako gye tuli. Ne tulaba ekitiibwa kye. Bwe twamulaba ne tumuyita mutabani wa Mariyamu. Abalala bamuyita mutabani wa Yozefu. Era abamu bagamba ebibi byamwe nga bingi. Mugende li Mariya. Mariya yayamba ku bibi. Mariya tayinza kujjako kibi ne bwe kiba kyenkana akagina k'envunza. Ono Mariyamu ya muzaala naye ate ye yatonda nnyina. Okawulidde? Omwana asinga nnyina obukulu ate nga yenkanankana ne kitaawe ate nga ye yatonda nnyina. Ebyo toyinza bitegeera. Katonda yekka y'ayinza okuyamba n'akubikkulako ku maaso. Halleluya. Omwana ono nebudayo n'otuula bulaasi. Ye yatonda ne jjajjawe. Soma owulire Ibulayimu. Ye yatonda ne jjajjawe Ibulayimu. Ibulayimu. Mariyamu yali muzzukulu wa Ibulayimu. Kati wulira Yokaana munaana. Munaana ataano mukaaga. Ye. Ibulayimu jjajjamwe. Waliwo ekibuuzo kye basoose omubuuzo. Nti tonnaweza myaka ataano Ibulayimu wamulaba? Luli wansi. Aha. Ibulayimu jajjamwe. Ibulayimu yali ali n'aba Isirayiri. N'abagamba Ibulayimu jajjamwe. Yasanyuka okulaba olunaku lwange. Olwani? Olwa Yesu. Otyo. N'alulaba n'asanyuka. Ye. Abayudaaya ne bamugamba nti. Hey. Tonnaba kuweza myaka 50. Hey. Naye Ibulayimu wamulaba. Otyo. Yesu n'abagamba nti. Hey! Dala dala mbagamba nti hey! Ibulayimu nga tannaba kuzaalibwa hey! Nze nga wendi. Ye nga waali. Bwe tuba tuleese Yesu tomugeraageranya ku Ibulayimu. Ye yatonda Ibulayimu. Era bwe munaaba mutegedde bulungi Yesu ono n'omukkiriza osiguukulula ensozi. Mutulera ngejo okukutomera n'ogikwata bwoti n'onyugunya mu nnyanja. Bwe munaategeera ono gwe njogerako supasita. Va ku bano ba Yesu ne bakaabirira. Yesu tuyambe bambi. Ekyaki yonna n'ekaaba ekiro kiramba. Yesu yabagamba bwe mubanga musaba
ebyange sagara kubanga bannanfusi muogane nnyo mulekane muwulire olw'ebigambo byammwe musabe mu bigambo bibiri bisatu kimara yaragira bulagizi muyaga nti imirira aragira bulagizi nkuba komaawo nensozi era agamba nemumala mufuna mwe abapentekooti abarokole aba seven ne mumala mufuna okukkiriza okwenkana akaweke kakaladaali ate ffe tetulina kwa kakaladaali tulina kukkiriza okujjuvu naye yagamba kale ku kukkiriza kwaffe mwe abapentekooti ne mufunako oba aba seven side ne mufunako akatidi muyinza okukakasa amaanyi g'enjiri haleluya amen enjiri enezeeso engulu abantu wano mukaleeru northern bypass mugiraba yali ejjudde amayumba ne tuteekawo enjiri abasiraamu ne bakaayana ne baga temujja kukaayana temujja kuwaneekawo empe saza ly abasiraamu tujja kutta omuntu wallahi billah awo ku luguudo olwo ne tufulumya ekigambo ne tugamba mwenna buli afulumiza ekigambo senguka mu linnya lya Yesu ku northern bypass gwetebereza okulwana n'omusiraamu nga bazimba amayumba gaali gaveeri owooraba oluguudo awo ne gatuuka eri nga temuliimu wa ddiini ndala ne balwana so ne tubasengula lwa kigambo ne tudda wano ewali omwala guno tegwabadde awo omwala gwali wano ewali enju eyo ogwo mupya kati nga tuli kwogwo waliwo abaali baalemera waawo wano nga wajjudde obuyumba bwabatabuliiki wano nga tosala naye neebaza mulimu abantu katonda be yawa omukisa twakolerako awo mwala awo olaba yali poloti ya katongolo wa yutoda haji ne bajja abatabuliiki ne baga wallahi temuzanyira kugundize chairmani yakola buloti chairmani n'agamba n'akubira katongoro waitoda nanga haji abantu bano tebali situdde mizindalo gyabwe sibe barokolero kole bali bomanyi namwa erwaki nenze nkugambye bakanyama bosindise mu yutoda bazewe ebyuma n'abakubira katongore muzewe ebyuma ne bazawe ebyuma twamara wedda kikanto no mayumba gonna omwalanga bwogula tewali muntu no ne tudda wali twadda wabane mu nzijukize twadda saidi yawo nga waliwo abali ku luguudo awo bayitawo wajjajjaabwe temutulekanyiza mizindalo fetuze ne tubanga tubawadde omwezi gumu musenguke luguudo olupya ne luyitawo oba baalagawa ne tudda wali olutalo lwa wali mu maaso awo olaba tukutuku we zisimbi awo lwali kasfungula nkete chairman w'ekyalo kino naga temujja kuteeka olukungaana chairman nayungula kesisi ejetwala emizindalo nakwe ne beegatta ab'ekyalo kino kyonna abasigalidde olwonjogera ku basigalidde remnants abaasigala ku kyalo abatannasenguka nga ne chairman yalimu olutalo ne lubeera nti kandi erinnya lya Yesu liveeko tewe panka lukungaana ne tuluteekawo ne rumala omwezi mulamba ne tulangirira njagalayo omuntu omu bw'oba ojjukira be twalangirira kuba ebbanga terikyali ddene bwe mba ndi nammwe twalangirira ki nga tuli mu lukuŋŋaana lwa wali tewali ayogera tewali yaliwo yogera nnyo twalangirira tutya mubyerabidde buli akyerabidde wa setaani buli akyerabidde kubanga akukaali kabonero kakulu nnyo twalangirira ne tugamba tubawadde omwezi gumu baaguweza tegwawera n'aba wano wonna wano wootudde neyali dipo yanjaga wano naawo dipo zaali bbiri mu Kaleerwe eya wano naawo ku buyumba awo emabega ate katonda n'atuteekako ekisa n'amaanyi tetulina mukwano kuba oyinza okugamba tuli mu Kaleerwe olw'okuba tuli bakwano b'abayaaye tetulina muyaaye yenna gwe tulinako mukwano twabasinga maanyi enjiri maanyi
Nere tuwagara muyaya aleta fujo, tetuwagara kabuyo. Era nabo batumanyi tuina amanyi agasukiride. Erinnya lya Mukama lyembazi. Amina. Emabega ko katono ettaka mwalira bye lyabadde wano. Ero sine ekole fujjo. Nereeta bitulakita ne KCCN bayoola ne batikkaano n'enziye ne mbaga lwaki mukole fujjo ku poloti zaffe. Tyaa tewali tewali ne bakyankalayo. Ne balirikawo tulakita ne zidduka loole ne zidduka. Ero sinaduka. Era twasembayo muwe barua kulukungana lwawali. Tumugamba tufundikide tetukyaddamu kuwa barua nga tukola mu zoni eno. Yadde gwe ero si. Ng'oyagala otegeera nti Yesu yali waggulu wa buli kintu tujanga jibuulira nga tetukuwadde barua. Erinnya lya Mukama lyebaze. Amina. Yesu yasinga byonna. Tomunyonyola kintu kirala. Haleluya. Amen. Tugambi. Gwe tukiriza wa amanyi. Yasinga abali mu nsi bonna. Tomuleta ko kajanja. Ozingo yagala osenguke. Haleluya. Katu wantwagala tuzimbeo mansioni. Nga nene olulidako tubulirirenga waguru. Irata asobole nga kulinya waguru gomanyi. Kungana zijja kuba waguru ng'ebizimbe wano bitambudde na tuli waguru. Bono itangawo bagati. Batukuvu bawa na babulirirangawo. Buli mwaka tuteeka olukungana lw'enjiri luno. Haleluya. Amen. Tulina ebintu bye tugenda tunyonyola abantu nga tebakkiriza. Easter. Dini zonne zikiriza mu kigambo Easter. Easter gwali musambwa mukazi okwe Bungereza. Bagu celebrating nga mu gwakuna. Bamekango celebrating Easter. Oli wa Satani. Fetu celebrating nga chebaita Rizarehe. Rizarehe mu Lwebulaniya mwe muve ekyoluzungu resurrection. Olwe Sunday lubeera Rizarehe si Easter. Oraba ne mu Lwebulaniya ekigambo staroho kyekivamu ekigambo crucifixion of our Lord Jesus Christ. Jesus was crucified on Friday on staroho day. Kati yakomererwa ku Friday n'azuukira ku Sunday. Fe tujaguza amazuukira ga Mukama waffe Yesu ku Sunday. So si Easter. But Sunday is a resurrection day. Ebyo byonna okunyeenya amatabi kwa Setaani. Wali okutta olusansa n'olunyeenya oli wa Setaani. Baali bakuwadde akagaati mu kereziya oba mu chaachi n'okalya. Yesu agamba buli ky'olya ne kigenda mu kamwa kiyingira mu lubuto n'ogenda okipama mu ttooyi. Kati bu Yesu bwe bakuwa mu chaachi obupama. Bu Yesu bwe waakalya gye mirundi gye waakabupama. Oyo si Yesu gwe twaleso wakagati. Twaleso Yesu nga gwe mugati ogw'obulamu bw'omulya n'ayingira mu bulamu bwo tafuluma mutoyi. Mukama abampeera omukisa n'ebigambo ebyo. Haleluya. Oyinza okubaayo ng'oli mu kibiina ku bibiri ng'oyagala kukolako kimu mu ssaawa gye tutuuseemu. Oyinza oga nti njagala kuwaayo obulamu bwange eri Yesu mbatizibwe kuba tubatiza. Naye tubatiza na Mwoyo Mtukuvu na muliro. Tetunyika mu mazzi, tetumansira na mazzi. Tubatiza ng'ekigambo bwe kigamba mbikola by'abatume essuula emu olunyiriro lw'okuna. Luwulirize. Bikola by'abatume mu lw'okuna agamba bw'ati. Awo bwe yakuŋŋaana nabo. Yesu bwe yakuŋŋaana n'abayigirizwa be. N'abalagira baleme okuva mu Yerusaalemi. N'abagamba temuva mu Yerusaalemi. Naye balindirire okusubiza kwa kitaawe kubaawulira gy'ali. Otyo. Kubanga Yokaana abatiza na mazzi. Yesu n'abagamba kubanga Yokaana yabatizanga na mazzi. Naye mmwe. Naye mwe abange muli batizibwa n'Omwoyo Mutukuvu mu nnaku si nnyingi. Era n'otayawula ne bw'oba oli musiru nnyo. Bagambe Yokaana yakozesanga mazzi okubatiza. Yesu naga naye nze nkozesa Mwoyo Mutukuvu.
Neyo kana bambuza lwacho batiza na mazzi. Nanga nze mbabatiza na mazzi musobola okukkiriza agenda okujja ye bwanajja ajja babatiza na Mwoyo Mutukuvu na muliro. Era n'otategeera ebyo. Bwongo bwo bubanga bwa kabudu. Bwe wabaayo omuntu yenna ng'ayina ku bayigirizwa ba Yesu bwe baabatiza mazzi ajje wano muwe miliyoni emu kati senyenya. Ng'oyinayo omuyigirizwa wa Yesu bwe banyika mu mazzi oboga mu mansira ne ba Pawulo abajja oluvannyuma gwe ngoga nti waliwo omuyigirizwa gwe mmanyi bwe baali bamubatiza baamunyika mu mazzi. Kati ngamba abagalo kuwayo ulambu wa mweri Yesu. Tuagalo bakwasa Yesu nga ye musumba omurungi. Muvemu kutagala na madini na abasumba ababi, abafere, abanonyo kwa kusembuto zaabwe, nokuba twala mugeyena. Nebo kiriza Yesu ono, agenda kulabirira. Walua inechibuzi. Ngawe muja abagalo kutukura. Nabe bibuzo. Oganze toja kuntu arabu tuwazi botio. Nine chibuzo, baby buzo. Aha. Mkade, mkama yeba ziwe. Amen. Okona ku Easter. Hey. Nyate tonakona ku sekukuru. Sekukuru. Hey. Nyoto agalo jite gero huluji. Sekukuru sije baita Christmas. Isi tachitegeza musambu omukazi. Oine simu. Obuze Mr. Google. Na ate Christmas. Chiva mchigambo Christ is mass. Okujagusa. Echikungo. Olwa Kristo. Echo chibi. Eh? Okujaguliza mchikungo olwa Kristo. Chibi. Christmas weri. Erebe ila unge na kuzomweza abiri mutano. December. Erane mubayibuli mweri. Era mweyava. Nze njogede ku Easter. Christmas we. So mabaibuli wawe Christmas. Mweri. Hallelujah. Amen. Yeremia atano mubiri. Yeremia atano mubiri. Asatu mwemu. Ye. Auratuka. Okojanga takoru kanya. Ocho. Rotomi na mkaga. Auratuka mumwako gwa makumi asatu mumusanvu ogwokusibwa kwa Yekoyakini kabaka wa Yuda otyo mumwezi ogwa kumi n'ebiri mumwezi ogwa Desemba ogwa kumi n'ebiri kurunaku lwa makumi abiri mutano ennaku z'omwezi nga abiri mutano Desemba Evulamadaki kabaka Babuloni mu mwaka gw'oluberoberi ogw'okufuga kwe n'ayimusa omutego wa Yekoyakini kabaka wa Yuda n'amujja mukomera kabaka yajja kabaka mukomera uliriza nnyo wano kabaka yajja kabaka omulala muki mukomera kyali kitegeeza ki kubanga Bayibuli egamba buli ekyawandiikibwa kyali kitegeeza Yesu. Haleluya. Amen. Kati kino kyali kitegeeza ki ku Yesu ate nga tulabe kabaka ajja kabaka mukomera ng'ennaku z'omwezi abiri mutano Desemba Luka chatukirira nyakumi na mukaga ye naje Nazareth jakulira ye kunako la sabbeti na ingira mukungando ngabe yali mpisa ye na imirira okusoma ne bamwe kitabo kya nabi Isaya na bikure kitabo nala bekitundo awande kibanti ngabo bikura nabi Isaya yo we yasoma omwe gwa mukama katonda guli kunze ye kubanga mukama yamfuka kama futo kubulira abavu bigambe birungi otyo antume okutendera abanyago kutebwa otyo n'okuzibula abazibe b'amaaso okubatta ababetentebwa n'okutaba betentebwa okutendera omwaka gwa mukama ogwakkirizibwa waliwo omwaka ogwali gwakkirizibwa n'abikkako ekitabo n'addiza omuweereza kati omuwandiisi wa Luka ebya Isaaya yabirekayo teyabimalaayo katusome waliwo ennyini Yesu eyasoma kubanga ebyo bya Luka
So maybe I say a bien, yes, we have kura. Isaya nkaga mwemul soka. Hey. Omogwa mkama katonda gulikunze. Katibiebe yesu vya kuoti ngote. Kuyanga mkama mfseka mafto kubuli raba umbe firiga mbe birunji. Otyo. Antumi okusibaba ine mitime jimenyese. Otyo. Okulangirire dembeli aba wambe. Otyo. Naba sibo kuguli wawe komera. Echo rukate ya chitereza birunji. Yaja naba sibo baguli wewe chi. Ekomera Yesu chamureta kugulira basibe ataba sibe bagulira twali bakabaka kubanga bagambye ne batuwo obuyinza tufugenga ebintu byo byonna kati fe bakabaka setani na tusura bwamalo tusura ne tuva mu bwakabaka kati Yesu chamureta kugulira wo bakabaka ekomera yali tugulira wo Abiri mutano Desemba chiveri ngabo ulira tugamba nti Yesu gwe mwana gwendiga ngato chijja kundiga eyasali bwanga okuwa esaddaka obotegera bulungi ne kino bwe kiri tu celebrating amasumurula gabasibe mukomera nga Kristo ye yachikora teri mulala asobola kutusumurula fe bakabaka Irabu ya maro tusumula, echika kasanga tuliba kabaka, kubikulilo agamba bwati. Bwe ya mari rizebio biyo na, natu uobu iza, natu dizo kufuga kwa fe, natu diza nubu akabaka kwa fe, nga tusumulu demu kamera. Era tufuga, era tulagira, somoro lokatu mari rize. Kubikulilo tano, hey. Kuminemu, egambetia, agamba bwati. Aha. Agamba nti hey. Nendaba nempulire dobozi lya abamalaika abangi aretoro dentebe tano le kumi yeah. Agamba nti hey. Noba fule erikatonda wafe vawa gurunga atugulira olw'omwenda olw'omwenda ne bayimba oluyimba oluggya eggulu ne liyimba oluyimba oluggya nga boogera nti osaani doktore ekitabo osaani doktore ekitabo n'okuba embulabonero bwakyo lwaki kubanga wattibwa kubanga Yesu wattibwa n'ogulira katonda olw'omusaayi gwo n'ogulira katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika wagula y'abantu n'olulimi Buri lulimi n'ogula y'abantu n'abantu buli bantu n'ogula y'abantu n'eggwanga mu buli ggwanga n'ojja y'abantu n'obafuula eri Katonda waffe n'obafuula eri Katonda waffe obwakabaka obwakabaka era bakabona era tuli bakabona era bafuga ku nsi era tufuga haleluya era tulagira haleluya amen Museveni akyalemeddeko lwa kintu kimu Kutuwa dembe netu baba fere. Yensonga lwaki afuga. Era namala tugamba temwogera kayanja oba bujingo oba kitu. Tufuga ate tulagira. Ate tojje waffe ntiragira abanne abatukuvu mutuyambe mulagire Museveni abeeko. Situjja kulagira. Sigwo tugamba. Erinnya lya Mukama lyebaze. Amina. Gwe omanyi okutuwa okufuga. Tufuga. Gongo yagalo kakasanti tufuga teka teko rukunga na boruti oyogere ku nabbi kakande oba nabbi bujingo orabobo no marawe na kubiri oba oyogere ku kalidinali oba oyogere ku nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam waruwe yali yetuminkiriza presiding apostle wawa womundeba Nage na ngayogera ku nabbi Muhammad awe bwayise mwe bali te munnazalibwa ne bamukubabomu abantu anane bafa Umaru mulinde na gamba nti nabbi Muhammad era simanya yapamanga bubisi me bulingo bukiringi bwe message me ne bamwocha asidi tacharaba ati chemanyi nawo okolima nti kale ibama nawo onojja nzwe nakajibulire emyaka abiri n'omusobyo era kale ne bwanzita kati Echetu simbi, etuchi simbi. Masindi waliye kanisa ya batukuvu. Oliwe masindi jeri. Oliwe hoima jeri. Oliwe ntungamu jeri. Bushenyi ruseregenyi jeri. Oliwe rubirizi jeri. Oliwe mbale nkoma
weri. Oriwe mbare mutufu weri. Oriwe budadiri weri. Orimba msimanyi bagwere wano. Ebu tebo kuredio Uganda weri. Oriwe jinja weri. Ori mutungo bina weri. Oriwe matuga weri. Oriwe chuebwa weri. Oriwe ruwero jindi simanyani weri. Oriwa wechankwanzi kanisa jeri. Oriwa mchenda ngovude gundi wali. Ngovude chiboga weri. Oriwe ngoma jeri. Oriwe kayunga mkoroto weri. Oriwe mkono ayosimei baitabatia weri. Wantoni. Oriwa wamurusanja weri. Oriwe nachifuma weri. Oriwa mtungo bina zoni 4 ekanisa weri. Oriwa wachangwari weri. Oriwa Arua Noya Lee sub county ekanisa jerie guru. Oriwe Germany jerry. Dubai jerry. Japan jerry. America jerry. Bawarabu wona weri. Katine bwotutta. Obocha aganyurwa. Mama notte kanisa kati esasani densi yodna ngeroga ndi otutta. Chovola tuogeza manye ila mututte nebe mututta. Kubango kututta faba tukufu. Yentambule nyangu etutusa muguru. Kuru tetusura. Era Paulo ya gamba negomba nyogena muguru na esi ina nzita. Twegomba nyo kusura ne Yesu. Ne atebwe weta musangu. Ababiba ina kumara kuta. Na era na ababi na wabare medu tuta. Bintu bitu sobede. Erinya la mkama levazi. Toba waya garo kwa yobrambwe. Situka ojobu weyo tukubatizi. Bobo ulide dobo zirio gena na awi. Dobo zirio nari onari gamba. Nyimi lide kuru jinko nkona. Omuntu yenna bw'anzigulira onja kuyingira ewera tunalya na ekyeggulo. Bayibuli bwegamba. Kati eryo eddoboozi ly'owulira ligamba waali waddeyo obulamu bw'eri Yesu. Eryo terisobola kuba lya Setaani. Erya Setaani ligamba guma. Guma tewali ajja kukwatako wamma. Fewe tuli. Olumu lyayita mu Petero. N'agamba Yesu teri ajja kukwatako nga wetuli. Yesu naga dema bega Setaani. Toroza bya katondoroza by'abantu. Nebo bo ulile dobo sirio naliba tono. Ngali gamba waliba do wayo buramu bwo eri Yesu. Ero lienjogera. Siri nerie mizindaro lino lilekana nyo. Dirili ogera mpora. Ngali gamba waliba do wayo buramu bwo eri Yesu. Ero liengamba. Osituka mpora mpora kubigerebio. Nojano wayo buramu bwo eri Yesu. Bobato nali ulira. Tugenda kusaba Katonda ajja kuyamba mpora mpora munaku asatu ze tugenda okumala wano naku 30 twakatwala ko 2 ebula naku 22 mu 8 tewera likirira nga wetuliwa abarokole amadini gakola olukungana lwa naku 2 ne gasoroza ne bagana banayi rutulemerede bali wabagala olukungana lugende maso muleteyo ku sente naku 2 Dunorwa naku 30 atelwe lugendo kuteeka mu sente. Lugabe milioni 10 buli muntu alete ekifaananyi kya Yesu. Ne lugabe milioni 10 buli alete ekyabiikira Maria. Ne lugabe milioni 10 buli muntu ajja n'alaga eddiini ye mu Bayibuli. Era ne mulemererwa ezo bulijjo mugamba sente zaabula. Yesu gwe muti ogubala ebikomo n'ensimbi. Milioni 10 kastoleta ekifaananyi kya Yesu. Ugenda wakango uchitimburura. Temubirina. Milioni 10 bolete cha Maria. 10 bolete dini yomu Bible oba mu Quran. Milioni 10 dirwe eriwano. Muwaza sente zaabula. Sente ziri ku Yesu ya zina. Nyinizo. Leta kifaananyi. Kati ebintu ebyo biwulira bagenda bibabuuza ku geeti yeggulu mutunule mbebere ngera bwe mutunudde. Bakubuuza wasinzanga Yesu nti Yesu kikaaki tichi ono kifaananyi nti ekyo kifaananyi kya muzungu bamuyita Mary Gibson. Si Yesu.
wasinzanga muzungu. Olete cha Maria bagandi oyo mukazi we Brazil. Siye Maria muzanyi wa filimu yazanya buzanyi nga Maria. Siye Maria. Olete manga darena. Bagandi we si manga darena. Ebintu bino biraba tubibuuza wano ne birema. Neyo genda kulaba bagenda kukwasa Bible agamba osoma dini kibu silamu kwate Qur'ani kubanga era mu Qur'ani bagamba nti baba somera walingo ofudde kitima nebaga ne malaika zigenda kujja biri munkaru wa nakirwe kangane tisa neego swaibo afudde bwezijja zigenda kubuuza totya tokankana manu rabbuka swaibu oddamuno gandi Allahu rabbi ma kitabuka Odamu no gamanti al-Qur'an kitabi odamu ne bakubuza ma dinuka al-Islam adina mwe bibo bidamu ne malaika ezo nti bwe bikulema bakube nyondo swaibo ku mutokirire wanse 40 mutwaro okomewo bakubuze swaibo ma kitabuka odamu nti al-Qur'an kitabu tebamarayo kati bolida munti nti bolida munti kati bayina bye batogera baba manyi byetumanyi Borida munti al-Qur'an kitabu. Nga malaika yukubuza. Ma wala humu fi dini haki. Dini naswara, dini hanifa. Ani ya kulagiri ukuva kudini entukuvu. Osome dini siramu. Bakuwe nyondo. Okirire futi nga mutwaro. Okomeo. Erinyale amkama lieva zibwe. Kakati. Ebyo biwulira tolaba bagenda kubuuza abantu ebibuuzo bibaleme nga bwowulira kati kubanga gwe kennyini ali wano gwe bagenda era okubuuza Haleluya Baba ayagala okuwayo obulamu bwe osobola bwaba tewaliwo tukomyawo mukama bampeera omukisa n'ebigambo ebyo amakanisa ago gowulidde emmenya gyegali Era gegate sete soru kunganaru. Encha sande. Osoboro kujanora babwe tukungana nebe tusaba abatukuvu. Oya ule dini za setani kuya katonda. Gwe jangu buzikuraba. Toja kutukura ya dokurokoka. Jangu kuraba buchi. Ate jangu ngaronsa. Toja na haka antuko na kubangirate tuja katuara. Fete tutuara sente za haba ine bibi. Ni guyamba na buambazi, ojona wewe tusaba, toreite sente ya dechi nusu, tetuja chituara. Dini yaba tukufu tetuara sente za haba linebibi, o inebibi ingo wayo sento, zuwayo zikorechi. Kati hao, buwe tugendo kutambuli na mikwano jangabaga rwa. Goroko kakubigerebi, tuwewa ze katonda, ogolore mikwano jombanga. Encha mkereko tufune tende iliwela. Olwalero sitani yayisemba byuma ku tendo bidditeredde luvannyuma abavuddeko luvannyuma naye bibadde bitandika sitani ababadde bubi naye katusabe katonda sitani avire ddala mu kifo kino n'ab'ebyuma abaveeko n'ebyuma aveo tukube tendo wantendereze katonda bwe tuleekaana ennyo ennyo eggulu ligguka etendo lisumulula Bine ebira la biyoba deto manyi, tibitia bitia bakulimba, simaya bitia, etendo, lisu, murura. Gorole mikono jombanga, tuwebaz. Tato muru nchimuli nyari umana o Yesu, tukweba zore chitondo chino. Netukweba zore chifo chino, osimbe bendira yu umana o Yesu. Tukweba zaka tondo muinza hivi, ntube nakubautu buote, wazobi, kubautu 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 buote, wazobi, kubautu